Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Teddy, have you noticed how little attention science and health issues get in the media? Totally, Edgar, yet science information is very important. Yeah, for sure. That's why the Health Journalists Network is here. How can they help? They are a group of journalists dedicated to advancing public understanding of healthcare issues through impactful reporting on health and science. Oh, really? Yes, they meet up every month with scientists and researchers, policymakers, and activists at the Science Media Cafes. They then relay what they discuss to the public. Does that benefit us? Oh yes, very much so. This helps with health and science literacy for a healthy Ugandan society. Okay. I love getting informed about science and health issues. Health information makes all the difference between life and death. I'll look them up and engage them. That's great. They are based all over the country. Oh, okay. That's interesting, and they should be making real impact. They are empowering health communities through journalism. Journalists can save lives just like doctors. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Abalabi bange abalungi ab'obuwangwa n'ennono nga bwe nabasuubiza nagawonye eyaggwa nti ku nagawonye ono ngenda kubanga mbatambuzaako tulambuleko ate ebifo ebikulu mu Bwakabaka bwa Buganda. Wenjogerera olwaleero nagguse dda ndyena ate ku kyalo eri ekifo ekirungi ennyo kye tumanyi nga Jinja Mawuuno. Abamu mwali mukiwuliddeko, abasinga musinga kumanya Jinja Kalooli kubanga abazungute kyekyo kye baabagamba. Naye ng'ate erinnya etuufu Jinja Mawuuno. Era ng'ekifo kino kiriko ebyafaayo bingi nnyo era nga kigambibwa nti nno wano mu kifo kino we tuzze olunaku lwaleero we waasookebwa okubanga baalongoosa omukyala ne bamugyamu omwana nga si bazungu wabula abantu abaffe bennyini era nga bakozesa engeri ey'ennono etali ya kizungu naye nga saagala mbalwiseeyo nnyo. Njagala tusooke nina omukulu aneegasseeko agenda kubanga asooka atweyanjulira atubuulire erinnya lye n'obuvunaanyizibwa bwe mu kifo kino. Awo nno tutandike okulambula mpola mpola. Ntera nnyo okubategeeza nti bw'onengera mba nagguse ate era mba sitambudde zekka, mba ntambudde n'omukulu omukose Arnold Anthony. Era mbasaba nnyo tukwate akatabo ne peeni kubanga ebisinga oba togenda kubijjukira. Bw'okwata peeni wandiika osomesa omwana alisomesa omuzzukulu. Mu kadde kano njagala nnyanjule ate omulangira Luwangula Ssaalongo agenda kubanga atubuulira obukulu bw'ekifo kino kijja ddi era batandika ddi okukiddaabiriza era kyonoonebwa kitya. Awo nno tujja kubanga ate atuliddinga ku session endala ey'okubanga ate tutandika okulambula n'okumanya ebikulu ebiri mu kifo kino na butya bw'oyinza okubanga ate oganulwamu singa oba okyaliddeko ekifo kino. Tambula nange bwe tuyiga. Ensonga eno abantu bangi tebamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe kuba bajoogerako mu Africa buli muntu alowooza eno gindi naye emanyiddwa wano weeva. Naye tetuyinza kugamba ku muntu omu kubanga eyakizuula ate yakivumbula abantu bangi abazze bakolebwako n'omitwe baali bagirongoosa bajjajjaffe wano. Bwe tuba twogera ku nnono ya wano abantu abasinga obungi bwe tuba tubabikula balabanga abantu abajjanjabanga abantu bannaabwe. Naye muno waaliwo emyoyo era gikyaliwo n'olwaleero egikujjanjaba mu ngeri esinga okuba ennungi. Kati bwe gityo nno gyalondanga abantu begyayitirangako ne gibawa obukugu obw'enjawulo. Era abantu abusinza kugamba mbu mwaka guno oba guli kubanga ekigambo kyamanyika naye tetumanyi mwaka gwennyini omutuufu.
era kikyatu omanye abaganda bano tulina tubadde n'enteekateeka ebadde tuyambyeko okunyweza ebyaffe kubanga ebyafaayo byaffe byogerebwa bwogerebwa naye nga tosobola kugamba mbu kino kyaliwo mu bbanga bwe riti naye nga kimanyiddwa wano enteekateeka yonna bwe badde gyetambula era bwe guti wano omulimu ogwo gwalabikako ne gukolebwa kati bano abaalaba baalaba mu muntu omu naye enteekateeka yonna eyoba nakazadde neyamulerwa wano Naalongo oyo Jjinja Mawuuno omusange bwe tugwogerako buli muntu ayinza okubuuza gwajjanga gutya naye n'abaganda balina oluyimba olugamba galiba Mawuuno agaliva mu Jjinja bwe gutyo empuku ezo ez'amayinja omukyalo oyo mwe yavanga najja nakukolako okimanyi bulungi oyinza okubanga oyinza okidduka nga natutte omumbejja ono gozze naye ne mugamba yingira munda awo mu nnyumba nze n'enzira gye nzize n'awulira omuntu ng'asembera ayinza obutasigala naye abantu olwokuba bajjanga n'obulumi ate n'embeera ng'eggayegaye nga bw'oyogedde omuntu yabeerangawo n'alinda ekirungi ekigenda omukolebwako era yagendanga okuvayo ng'ateredde kati omuntu yabaawo wano ku mukola emikolo egyo abantu abo baali bana era bakoze obuvunaanyizibwa bwabwe nga balambikibwa omuntu jjajjaffe oyo Naalongo nga abalambika mukolebwe muti era omulimu ogwo ne gubanga abaagula babaalaba omulimu ogukyasinza okuba omulungi era ogw'ettendo abazungu kwe gukukoppa ne bagamba kabagufuula ogwabwe era n'akamba akasembayo okukozesebwa n'ebintu ebyakozesebwako tebaabireka wano ebisinga obungi baabisitwala nebikola ki babitwala ffe nga tukimanyi mu kuwanuuza kwaffe jjajjaffe atugamba kirabika y'ensonga na lwaki yagamba bwe naakwata nekubba ejjinja lino nja ssaanyaawo obujulizi obutaddamu gwe kufuna saaviisi oba kufuna bibadde bikolebwa eno era bwe gutyo bwe gwali era naye tubanga tusaabaze ntwafiirizibwa tubirinda kulaba ate nga babituleetedde buki buleetezi naye nga n'akambe kakyaliyo olwaliro si kambe kokka bwe tuba twogera n'ebitanda ebyo ebyaffe ebyamayinja ebisinga obungi jjajjaffe atugamba tebaabyasa baabijjangamu babizza ebbadi tebagenda naki nabyo kati bingi olwaleero obukugu bwabwe tulaba tuyinza olowooza bwavudde mu kuvanga emabega bajjajja bajja babalungamya naye ono gwe beewolako n'omutwala ne batwala kubanga kirambikibwa ekyekyama ekyaffe kyesaali badde kiteeka mu bantu guli omusange gwali gutambulira musota musota gwa gujja ne gukolako emikolo naate bannaffe bajja ne bayibuli bakugamba gwe omusota yabasitaani olwawo njagala kukuwa ekyokulabirako bw'oba otandise okunoonya ku World Health Organization akabonero akaliko musota lwaki ate musota okubanga gwe olina amaaso naye tokola ki tolaba tosobola kukiraba nokimanya mbu nanyini bulamu ye yali ono naye gwe bakugamba gwe mukyawe kubongo yaani sitaani n'olwensonga njagala kukutegeeza mbu enteekateeka yawano eyaliwo bakozesa ebintu bingi naffe bitujjukirako byebitono oyo byatunyumiza yalaba atugamba yaraba nga abantu balina walagi goyita walagi olwawo yakolanga okulaba nga ate spirit abayambako ate okulongoosa omuntu obutafuna buuka ate n'okusannyalaza n'akola byonna kyasinga okutubuulirako nagamba nakambe nakalaba n'engoye nagamba n'olugoye lwennyini ndulaba nendaba n'eddiba ebintu byonna ebyakolebwa n'okulongoosa omuntu oyo n'alongoosebwa n'abanga aggyibwa mu kifo kino ng'avuddeyo bulungi n'omwana we kati ebyo omuzungu yagamba munaabisanga gwe toyinza kumanya bigenda kuba bikuggyako amagezi agago n'akutolera ku gage n'agamba tambula naago okusinziira ku mwe abali mu bino ebyebyafaayo omuntu yayitaze okumanya omuntu oyo yamanyanga atya nti ono nekirayika nakazadde alemereddwa kubanga guno omulembe waliwo ebyuma ebikukebera nebikutangaza munda oba n'abakugu ne bakwatakwatako ne bagamba ono kati ali kussa lyakugenda mu mbeera eno oba onajja kusobola mu biseera ebyo abantu bano bamanyanga batya kubanga ogenda kutuuka mu maaso g'omusange guno okulongoosa olwedde olina omutendera gw'oyiseeko okutuuka wano bwe gutyo olwokuba bajjajjaffe batuzaalya ku bitooka abasinga bannaffe bavangayo ng'ategeddemu kati ekitooke kikoze eki kiganye nga bakikutteko emirundi egiwera kikoze eki kiganye bagamba omuntu ono kamutuuka tumutwale Jjinja Mawuuno era bwe gutyo baabaleetanga nga ne jjajjaffe bwe tuva ffe tumanyi enteekateeka y'okusumuluka yali wano nambi era n'ekitanyi ne kisigala wano bwe kityo kitegeeza bazze bakola ku bintu bingi n'olwokuba tuwulirako kimu n'omanya kati kyekino
naye bannaffe abo babakeberanga nga mazina bamanya kati ono alemereddwa kubanga mu Buganda abantu bannaalonga basinga obungi ate kati bakyeyagalya namu olyaganze kangende bansale nyanguye ebintu sijjera kulya bulumi naye wano bakugamba nga olina kuyita mu mbeera eyo balabe enteekateeka bweganye kubanga omwana bamumanyanga n'omumanya ng'ali mundayo yamanya ono omwana azanyira sayidi eno nomuwala ntogenze mu sikaani bannange nga essaawa zino kubanga batugamba ne sikaani erina kyetukolako ku bwongo ffenna naye ng'okyali munda naye bano bakumanyanga gakutteko n'amanya ono omwana muwala era nga n'enteekateeka y'okuteekateeka omuntu okulaba ng'asumuluka bulungi bakuteekateeka okuva ku lunaku lwe batandise omanya omuntu ono afunye eryamugema bwe gutyo ne bajja nga bakugoberera mpola mpola paka bw'osumulukuka kati kitegeeza mu ngeri yonna mulirwa waffe ensonga ezo yaziinangamu obukugu era ng'azimanya n'amanya kati ono alemye ono ateredde ono alemye ono ateredde tujja mu matambuza bwe batyo ogwali edda bw'okusiza kunyula kompanze n'omulabi wange omulungi kulaga nti waaberangawo okulungamizibwa kw'emyoyo mu kaseera kano omukyala badde yeebuuza nti emyoyo egyo lwaki gyaddako emabega okubanga amaanyi agaaliwo edda tetukyagalabira mu mbeera eyo okusiza ku bunyonyofu bw'otuwa olw'okuba bunawe twogera ku naffe yajja azunga bajjajjaffe gwe bagamba mbuono muzungu yajja n'amagezi mangi era yajja n'ebintu ebirungi bingi ebimu bye twali tetulabangako bwe yajja n'atunyonnyola n'atukyayi ekyaffe ate bulijjo obadde mu makaago nga mubadde mukwatagana bulungi wabeerawo omuntu akuvumirira ennyo ogusooka ogwokubiri ng'omuntu akukyawa bwe gutyo oli batugamba mbu eyo gye mugenda emmanju waliyo ebyemukola si biki si bituufu amazima emulundi gwali gumu 2-3 ng'abantu babikyaye era bwe gutyo twayambalagana n'ebyanaffe ne tubigoberera bagenda otukanga okukomawo nga ebiremye tutandika ate okujjukira okudde maki emabega kati omuntu manya gwe wali oyogeranga naye obulungi ojjukidde bujjukiza ate n'abamu tebatujjukiza batusika buki busisi kukomawo kati olw'okuba ebizibu ebitusukkako obungi ebyo ebitukomyawo bituleetera abantu abangi okudda gye bali kati omuntu gwe wali oyogeranga naye luli obulungi kubanga nze mu byafaayo bingi byempulira bajjajjaffe waliwo abayogeranga ne Katonda buli kinamulabamu kati onayogera ne Katonda era abantu bwe batuumibwanga erinnya erya akabona ffe nga bakomawo gye tuli ng'amaze okulaba kuba ekigambo kabona kitegeeza okulaba amaze okulaba nga kyamaze okulaba kyatubuulira nga kitegeeza Katonda kyamugambye kyakola ki kyatuddiza naye munnaffe ono bwe yajja n'atuseeseetula mpola mpola amaanyi ago ne gagenda nga nagwo gatudde ebbali kati ebiseera bino tugenze tuyitibwa buki buyitibwa kati okuyitibwa ate okutali kwa mirembe okukake kubanga ffenna tuliye n'abasinga obungi batuddeyo ne batuddeyo ku mpaka kati weekanga otudde naye nga gweyagala okwogera naye ate enkya oyagala vuga mmotoka enkya oyagala kolaba ebikusika biki bingi kubanga munaffe ebiteekawo nga bikusaaliza nga tikukkiriza kutuula eno kuwa mukama wo budde kugamba mbu emmotoka bagikola bwe bati kuwa mukama wo budde kugamba mbu kino kikolebwa bwe kiti naye nga ewabali era naffe gwe tuyina eno lwakuba kati ewaffe tuyina obudde butono bwe twagala omumuwa eno beerayo ng'ogamba biggwa ddi era buli muntu aba amanyi njagala kukola bikole ki biggwe kati olutalo tuyinaawo lunene kati gwe twafunako obukyayi n'atudde ebbali ensonga lwaki olaba kati essaawa zino tugamba tukomyewo ejjinja mawuuno waalingawo ennyumba ey'amayinja nga bw'oba oyingira mu maka oyingira mu ddwaliro eriweddeyo bulungi emirimu n'atugamba kati mbasaasidde era mbasonyiye kubanga mwe mwayaniriza bali olwaleero ffe abazza omusango eyayasa ennyumba eyo era mwe muvunaanyizibwako okulaba nga munteerawo empya kuzammwe yensonga ki tuba tuzizzaawo zino ze tugeze tuzzaawo okulaba nga tumugamba naye tukwegayiridde nnyo sooka oddemu otubeere tusobole okuddamu okufuna amawulire buki bupya wakati wano olaba we tuli kyemmanyi mu buli ngeri yonna tugenda kuba amawulire tugaddamu era tuzze tugaddamu okugafuna nejjuuzi ly'abalamu tubadde tujaguza emyaka 55 nga babaliyako nejjajjange nejja kitange gye baddiramu ne batugamba katubasaasidde era tubasonyiye kubanga mukkirize okudda gye tukola ki gye tuli kati olugendo lwe tulimu era ndowooza nja kusaba naawe tweyungeko n'abalala abatulaba tusobole okusonyiyibwa n'okusaasirwa tuddemu tufune amagezi agatuzzaamu obuntu bulamu nga bwe mbagambye nti nze bwompa ebyobuwangwa n'ennono emmere ne bw'otompa nze mbeera
oba ontuuse. Ndowooza mutegedde bulungi tutandise okutambula era ng'omulangira Luwangula mumuwulidde ng'atuwaako ka history oba ebyafaayo ebitono nnyo ku kino ekifo era ddi lwe balongoosa era baani aboonoona n'ebintu byaffe ebimu babitwala batya. Wabula nga sinneeyongerayo mu kulambula, njagala okubakubiriza abazadde ekifo kino okusinziira ku history waakyo kitegeerekese bulungi nti osobola okuleeta omwana najja n'alambula n'ayiga ennono ye. Naawe omukulu otamanyi nnono yo bannaye kya buswavu okubanga tomanyi gy'ova tomanyi bikwatako naye ng'ate eby'abazungu obikuba budinda bannaye kiswaza. So nno ffe tuleeta ebifo bino musobole okuba nga ate mudda ku nnono yammwe tuyige olulimi tuyige n'obulombolombo. Ndowooza tutandikirewo era nga ku ssaawa eno ngenda kubanga mbatwala ewa ssentebe ow'ekifo kino. Ssentebe agenda kubanga atweyanjulira atubuulire emirimu gy'akola mu kifo kino, atubuulire n'ebifo ebikulu ebiri mu kifo kino ate n'enkizo ezibiriko. Awo nno ngenda kusaba tugende kati. Ndowooza bw'aba mulanzi wa firimu agamba nti kati firimu ketandike. Ekifo kino ly'eddwaliro ly'ennono ekkulu mu Buganda. Ekifo kino kiyitibwa Jjinja Mawuuno, kisangibwa wano ku Mutala Kawempe Kyaddondo. Ekifo kino ly'eddwaliro ly'ennono ekkulu naye emirimu gyalyo tegitambulira ku ddwaliro lyokka, wabula mulimu essomero kubanga era ly'essomero ly'ennono ekkulu, ate era kkomera kubanga abasibe bangi abatuuka mu kifo kino nga basibe mu bwongo, mu kumanya, mu mwoyo ne basumululwa. Bayinza oga nti ate omusibe yeyingiza neyefulumya ebayo kubanga oli musibe naye ng'oli musibe mu mwoyo. Bajja wano ne basumululwa. Era emirimu egyo lwaki ddwaliro? Kubanga abantu balwala era abantu baba n'endwadde ez'enjawulo. Lwaki eddwaliro ekkulu? Kubanga okuviira ddala ku lubereberye ekifo kino nga kijjanjaba abantu nga bajja ne bajjanjabwa nga myoyo gye gibajjanjaba nga si bantu balya mmere. Era omuntu ayitibwa bubaka nga bwe bumuleeta okusobola okuba nga ajjanjabibwa. Ebimu ku bye tuyinza okujjukira ebijja akabonero ak'obujjanjabi, ekisooka nti enkola ey'okulongoosa omukyala nga alemereddwa okuzaala olw'ebizibu eby'enjawulo n'alongoosebwamu omwana, enkola eyo yatandikira mu kifo kino mu Buganda mu kifo kino kye tulimu. Akabonero ak'okubiri nti omukyala yalinona mu mbejja Naalongo Nazibanja ekifo kino mwe yazaalira n'aba ng'asumulukuka. Yazaala abalongo abamanyiddwa nga Bamayanja, muli Waswa Mayanja ne Kato Mayanja. Waswa Mayanja yazaalibwa mu kifo kino. Ekyafaayo kya kuzaalibwa kw'abalongo abo kiwanvumuko naye nga oli bwe yajja nga bimulemeredde naga tumudduse mu ddwaliro ewa Naalongo Jjinja Mawuuno. Era ng'ekigambo ekyo ekyamawuuno kyateekebwawo olw'ebintu ebyewuunya ebyalabikiranga mu kifo kino kuba ekyewuunya ekiyitidde kyekiyitibwa amawuuno. Ensonga kibayitayo Jjinja Mawuuno. Nti amawuuno ago gaabanga mu jjinja kuba kati bino ebizimbe bye tulina wano bizimbiddwawo okuggyayo ekifaananyi kiri ekyali eky'obutonde eky'empuku ezaali mu mayinja nga zaasaanyizibwawo bannaffe abajja n'enzikiriza endala kuba olwamanya nti obuyinza bw'abantu wano buli wano tusaanyeewo ebintu byabwe bino. Wano waaliwo nga bwe tudde ekigambo mawuuno ebyewuunyo bingi mu bulamu obw'omuntu okumujjanjaba mu bizibu eby'enjawulo byonna byonna. So erinnya Jjinja Mawuuno kyava mu kuba nti waliwo ejjinja ebiri mu jjinja eryo kuba ejjinja eryo teryali limu, waliwo ebifo eby'enjawulo ebiraga nti lino fumbiro n'ebikolebwa mu fumbiro weebiri naye nga biri mu bubumbe.
lino ssomero nga nebyetaagisa mu ssomero mwebiri naye nga biri mu bubumbe lino ddwaliro nga n'ebitanda mwebiri naye nga biri mu bubumbe obw'amayinja naye ng'osobola okiraba n'okitegeera era omulwadde bwe yajjanga nga ono yeetaagisa kitanda omuntu oyo ali ku kitanda eki naye nga kiri mu butonde n'agalamira okwo ne bamulongoosa kubanga kugambye nti okulongoosa omukyala nga okuzaala kuganye kyasookera wano eno naye kitandika ddi bbanga kiri etwogerako ekifo kino lyatandika okuba nti ddwaliro nga bwewedde twogera ekigambo nti ebyobutonde kyakuluberebere kuba Katonda yali yakiteekateeka ebifo bino abalya mmere ffe tujja tubyonoona naye Katonda yali yateekerateekera ensinga etuukiridde ye Katonda buli kintu yabanga akimanyi nti wajja kwetaagisaawo kino n'ateekawo embeera yaakyo mukinakola wajja kwetaagisaawo kino n'ateekawo bwamala nassaamu emyoyo eginaavunaanyizibwa ku nsonga nga wateeseteese ebifo ebyo nga wabiteeseteese emyoyo egyo gyabanga misambwa eginaabanga gikola ebyetaagisa mu kifo ekyo era omuntu bwe yajjanga muno teyajjanga kusangamu bantu nga kati bwe musanze nze wajjanga kwogera na misango kujjanga ozzeko era wabanga ku buyite ng'ofunye bubaka kati mu budde buno ebintu okuba nti waliwo kati okuzzaawo ebyo ebyaliwo tusobole okuba nti ensi eddamu etebenkere kwe kutulambika tujje nga tuzzaawo ebyo nga bwe byali naye kati tukyayinza kusanga nti ojja kusanga ejjinya kuba bwe babyasa ebyali bisobola okutambula babitwala mu muziyamu zaabwe gyebiri e Bungereza ebyali bitasoboka amayinja ne bagasaanyaawo. Kale nno bwe tujja okusookera nga tulambula kyekifo kino we mulaba abantu bwe bajja ne bafukamira awo omuntu bwajja waatuukira embuga eyo ya Jjajja Kkubo. Jjajja Kkubo yavunaanyizibwa ku by'amakubo gy'otambulira ebintu byonna by'okolanga emitendera gy'oyitamu libeera ekkubo kati abivunaanyizibwako ayitibwa Kkubo era embuga ye yeeno ensonga lwaki omuntu bw'aba atuuse atuuka wano n'asooka okwekansirako ekyogo kyekansirako kino kiba kyalweza na bbombo kuba bya butonde era bye byalambikibwa nga kyekitukuza ne kikuggyako ebyo ebirabika n'ebitalabika kuba gy'otambulira bayo n'emyoyo emikyamu gisobola okwambala naye oyisaako ekyolweza n'ebbombo oba obyeggyeko bina n'otuuka wano n'otuukira Jjajja Kkubo n'osobola okuba nga omwebaza olw'okusobola okuba nga akutambuza yoono kiri kyekyoto kye Jjajja Kkubo kanange kamwebazeeko bizonyo kakati bwe tuva ewa Jjajja Kkubo kiri kyekyoto kye ekyo kyekyoto kye kyekyoto kya Jjajja Kkubo naye kati kyo okujja okukikuma emirimu egisinga obungi ogikola giba gya bubaka era obuweereza bwe tukola mu kifo kino omuli obujjanjabi okusoma n'okusumululwa tubyesigamya ku bubaka ziyite endooto ebirooto by'obooloose kuba lyeribeera eddagala lyerikulambika y'empuliziganya esookerwako eri wakati wa Katonda n'omuntu akuloosa buloosa naloosa endaba embeera bwe naye nga bw'omanyi ebyebirooto tebijja butereevu ebisinga nga kati bwe twogeranya naawe nti ngambye kino ebisinga bibaamu embeera ey'okubuzaabuza kyabwa Katonda bw'atebakkiriya nti bagambye nti weetiika omuti nti ogende wali ogusitula oguteeke ku mutwe olw'okuba yakuteekamu obwongo naawe abaako kaakulekeramu okozese obwongo busobola okuggyayo ekyo kyaba yakuteekamu oba kye yakutaddemu bwe bityo bwe birabikira ne mu bye tusoma ebyenjawulo kubanga omuntu asomye ekyo n'akitegeera bulungi Katonda aba yakimuteekamu ng'okusoma kubanga kubanguka bubangusi era omuntu bwe yeesiba ku kusoma nga tanoonyereza ekyo Katonda kye yamuteekamu wabula n'amala gasoma ne bw'atikkirwa abanga asomedde obwere kuba batasobola kutuukiriza ekyo Katonda kye yamuteekamu kaakati tujja kudda ku nzimba eno gye tulaba enzimba eno ly'essinzizo lyaffe nnyumba ya Mutonzi era wano tusinza ku lunaku Lwakubiri essaawa
eno nga bwe luli lubiri lwo luggulawo kuva ku nkya ssaawa 2 n'okutuuka akawungezi ku ssaawa 12 so nga ate mu kusaba tulambikibwa okusaba emirundi 5 tusaba ku ssaawa 11 nga busaasaana ebiseera ebyo abasinga baba bakyali waka kitegeeza okusaba kukuba kwewaka tuddamu okusaba ku ssaawa 6 ez'omutuntu ne tusaba ku ssaawa 9 ez'olweggulo ne tusaba ku ssaawa 12 ez'akawungeezi ne ku ssaawa 3 ez'ekiro. So bulinga abasiraamu okusaba kwabwe almost bagala kubanga bagala kwefaananyirizaamu lwakwa tuba tusabira munno tuba munno naye ng'obudde bagala kufaanagana obudde busembereganyeemukko neffe tusabira munnono ngeri ennambika eyo yatuweebwa. So omuntu wagamba nti oba oli awo obusiraamu bwandibanga bwakuppa obwaffe ne buteekamu abamutuufu abamutuufu wagamba nti obusiraamu bwakoppa olw'ensonga nti obusiraamu tukimanyi bwava buwalabu so nga ate mu nnambiko gye tulina okutondebwa kw'omuntu omubereberye kuli wano mu Buganda. Omuntu oyo ayitibwa Kintu atali kabaka Kintu ono avaamu oluli olulangira lwe tulabako wabula Kintu omuntu omubereberye era Katonda yamusiza mu kifo ekiri ekyaggwa ekiyitibwa Butonda. Omuntu akulembera essaala muno atendekebwa omuntu ovaayo buvino gamba njabba kulembera mulimu emitendera omuntu gyayitamu. Omuntu akulembera mu kusaba ateekebwa naaba ng'ajja otukulembera mu kusaba era ku lunaku olwokubiri kyetubaddeko wano tusabirawo emirundi 3 kubanga kwe kusaba kwe tulabye okuba nga obudde bukyalaba olw'okuba luno olubiri luggalwa tusaba ku ssaawa 6 ku ssaawa 9 ne ssaawa 12 naye ng'okusaba okwo kwe lunaku olutongole olw'omutonzi lwe tulabye olunaku olw'okumeka olwokubiri olumanyiddwa ng'olwawalumbe wabula ekigambo ekyo kyakyuka emyaka 55 egiyise era okintije ku mwambadde ngenda bwe twaddizibwa okusaasira n'okusonyiwa twalonda olwokubiri si ffe twalulonda omutonzi ye yalulonda bw'otunuulira emisango gino myo gya Katonda Walumbe ameddwa nga Walumbe ye kabaka bulamu naye yamusukkulumya nnyo ku misango emirala ku nsi kuno. Katonda bwe yali amaze okutonda ensi waliwo ekigezo kye yawa emyoyo gye Walumbe yakiyita kabaka bulamu naye tusinga kutegeera lyani lya Walumbe. Kaakati ne mu mutendero gw'okutonda omuntu era kabaka bulamu alina ekigezo kye yayita n'asukkuluma kuba n'ensonga lwaki wamu obuyinza bungi eri omuntu era amu obuyinza bungi nnyo eri ensi. Tusuubira obula ensonga lwaki omutonzi yasiima kibeere nti kabaka bulamu olunaku lwe olwokubiri lwe yakola ki lwe yalonda lubeere nga lwetusinzizaako. Kaakati tujja kudda ku nnyumba eno gye tulaba ey'essubi. Ennyumba eno ya Ssaabataka. Ennyumba ya Ssaabataka eno mwe tuteeseza mwe tutuuza enkiiko buli lunaku okuva ku ssaawa 4:30 okutuuka ez'okumakya okutuuka ssaawa 9 ng'olukiiko olwo lubeera lwa kuteesa ku bubaka. Buli bwe nkugambye nti tutaamu emirimu tugikolera ku bubaka. Kati buli muntu yafunye obubaka eyazze nga mulwadde ekibuzo ekisooka olumizibwa ki nti kino ne kino ne kino oloota wafunye bubaka ki era bw'oba toloota tumanye ensonga lwaki tokola ki toloota kubanga eri avunaanyizibwa ku birooto yabakabaka ndawula era tukusoosa wa kabaka ndawula kubanga yavunaanyizibwa ku kyebirooto era n'amuddiza olwo obubaka obubaka nga bulambika kikyateekeddwa okukola lwaki abadde taloota. Bw'aba aloota ne tuwuliza biki byaloose byaloose mwe muba ekimulambikibwa okukola tukimutegeeza. Kati olw'okuba tutuulamu buli lunaku bw'aba akyalina omukisa ogw'okujja emirundi egiwera atuuka ekyane n'amanya kuba mu kusoma okwo tuyigiramu okusobola okumanya ebirooto tubitetenkanya tutya. Kati ebyo nalina biggweramu eno ennyumba eya Ssaabataka olukiiko mwe lutuula era olukiiko we luba luwedde ku ssaawa 9
buli muntu aba amanyi nti nze banteeserezza ngende ewa mukama wange gundi nkole kino ne kino nti nze baŋŋambye gundi yeyampise nebifaananako bwe bityo abadde nga oli ali mu busibe n'asobola okuba nga amanya anaabuvaamu atya kaakati embuga eno eya mukama waffe Kabaka Ndawula gwe tulabye avunaanyizibwa ku birooto n'obubaka bwonna wano ewa Kabaka Ndawula. Ennyumba eyo gye tulaba awo y'ey'omulongo Waswa. Olubiri luno luli mu bulongo kuba twakitegedde nti abalongo bali bamayanja Waswa wano we baamukola ki we baamuzaalira era eyo y'embuga ye ey'omulongo Waswa Mayanja. Kaakati tulina embuga eyo ate gye tutunuddemu eyo ye ya maama Nnaalongo. Maama Nnaalongo tulabye nti wano wa balongo kitegeeza ali abalongo abawaani Nnaalongo abeera abaana abeera maama. Aha, ate era mu ngeri y'emu tulabye nti n'olusozi luno luyitibwa lwa Nnaalongo Jjinja Mawuuno. Kati ebintu okujja mu buzaale biba byasooka mu butonzi. Wamala kubaawo bwetaavu bwakussaawo buzaale bukujjukize obutonzi. Kati abalongo bano betwogeddeko bamayanja okuzaalibwa kwabwe kaali kabonero akajjukiza Kabaka nti eriyo obutonzi bwe mwerabidde nga kye beerabidde mu butonzi be baana abalongo kubanga mu butonzi emyoyo gigwa mu miteeko 5. Ogusooka gwogwo ogw'obwakyetondeka nga ye Katonda kuba ye teri yamukola ki? Teri yamutonda. Katonda bw'amala okubaawo yatandika okutonda era mu kutonda yatandikira ku myoyo. Tusobola okukola ekibatu kyaffe kino bwe tuti kitugirayo ekifaananyi ky'obutonzi nti engalo eno yeeyawudde ku zonna yeey'obwakatonda ye Kamala byonna. Engalo eno eddiridde n'ekiikirira abaana abalongo eno n'ekiikirira emisange eno eddako n'ekiikirira amayembe eno ensembayo n'ekiikirira emyoyo egiyitibwa emizzi gye gibeera mu bantu bw'afa ne gufuuka omuzimu. Kale emyoyo egyo gyonna Katonda gye yasooka okutonda olwo n'alyoka atonda ebisigadde byonna ng'abikola n'emyoyo gino nga guno teguliiko bwe tulabye omuzzi kuba omuzzi gwatandika okusibwa mu nkola luvannyuma lwa kutonda nsi kuba Katonda bw'amala okutonda byonna ne bijjula n'alyoka atonda omuntu. Bw'amala okumutonda n'amuteekamu omwoyo guno gwe yamuteekerateekera ogw'omuzzi era omwoyo gwo gwe gukubeeramu y'abeera omuntu ajjudde. Kuba olwaleero kati nze ayogera naawe yenze Kibirige omwoyo ogundimu gwaweebwa erinnya lyani? Lya Kibirige. Guno omubiri tegulina kye guli kuba ennyama etuuka ekiseera n'evunda n'esaanawo naye ng'omwoyo gwa Kibirige gusigalawo era gukyayinza okufuna omukisa ogudda ne gwogera eri abantu ne guddira muntu omulala nti oyo yabadde Kibirige twawudde n'eddoboozi oli yabadde ani? Kibirige. So ng'omubiri gwakola ki? Gwagenda dda. Era ebindiko byonna guno omukono gwani? Gwa Kibirige. Okugulu kwani? Kwa Kibirige. Omutwe gwani? N'eddoboozi bwe lityo. Kaakati tusobola okujjayo bino byonna nsiga nkubuuza Kibirige yaliwa kuba ebimbaddeko biri byaki? Bya Kibirige naye Kibirige yaliwa? Y'oli atalabika gwe mwoyo ogukola ki? Omuntu ddi lwajja ku kyoto kino era mala kufuna obubaka kika ki? Ekyoto kino kyekya Kabaka Ndawula. Emyoyo nno egisinga buli mwoyo gulambika gutera okwetaaga ekyoto naye ekyoto ekyo kijjiramu ensonga nnyingi. Mugiramu ensonga ey'ekitangaala omuntu okufuna ekitangaala mu bulamu bwe oba mu byakola. Mubamu ennyingo ey'okuggwamu empewo
obunyogovu badde buyitiridde nga kyetaagisa omuntu aggwemu ku mpewo. Omuntu osobola okubeera awo nga toli mulwadde nga ne bw'ogenda mu byuma ebikebera bye baatuteerawo tebalaba bulwadde nga naye kennyini obubaka bw'ofuna tewali bulambika bulwadde bukola ki bukuluma so nga ate omubiri gwe owulira olina empewo kati ng'obubaka bwe bakulambikira olaba kati nga tuli ewa Kabaka Ndawula ng'olaba omuntu asobola okulabikira mu kifaananyi kya Kabaka Ndawula nga bw'aba asiimye ng'akulaga ali ku kyoto ayota empewo emukola ki emufuuwa ayota ekyoto kati ekitegeeza nti Ndawula akugambye genda omukumire ekyoto era bw'ojja n'okuma ekyoto kya Ndawula eri embeera ekubaddemu ogenda okulaba nga eteredde kuba empuliziganya ziba za bika bingi. Mukama waba alina kyayagala okole akugirayo ebirooto bwe walaba nga tofuddeeyo atandika okugjayo obubonero kikwendabira ne nga nti kirabika ono Kabaka Ndawula yannuma. Obubonero wekiba nti bulinga ekifaananyi kya Kabaka Ndawula nga ajjidde mu busungu endwadde ennyingi eza Kabaka Ndawula ssenyiga kifuba olususu okwonooneka endwadde ez'olususu zonna zivunaanyizibwa ku Kabaka Ndawula kuteeka ekifuba ne lubyamira ne buno obulwadde bwe twavaamu obwakuba ensi yonna bwe twamanyanga COVID-19 obwo buli mu buyinza bwa Kabaka Ndawula yavunaanyizibwa ku bulwadde obwo lwakuba kati engeri gye tubadde ku kyoto n'enkugira akabonero ak'obunnyogovu naye ekyo Kabaka Ndawula akabonero ako ye takakozesa nyaako okuba nti mpulira empewo eri akakozesa yasinga kuba Kabaka bulamu yasinga okukozesa akabonero ako ak'obunnyogovu. Tuba twakatuuka n'otulengeza ennyumba eri yo eyina mugaso ki? Ennyumba eno ya Mulongo Waswa Mayanja. Ennyumba eno okufaananako n'ennyumba endala ze mulaba nti mu kifo kino ebyaliwo byonna byaliwo nga biri mu butonzi era ennyumba y'Omulongo Waswa Omutonde yaliwo naye ng'eri mu bubumbe buli bwe nasoose okunnyonnyola. Kati bannaffe amagulumeru we bamala okusaanyaawo ebintu ebyo nga yenna bikunnyonnyodde twatandika okulambikibwa nti nga bwe tuzzaawo kati ennyumba gye mutakyasobola kuzzaawo eyali mu bubumbe obw'obutonde nga Katonda yatubumba ejjinja nga lirambika nti eno nnyumba kati muteekeewo ebyo ebiri mu busobozi obwammwe kakati ng'akabonero ak'ennyumba esaanyizibwawo kati nga bwe nkulaze nti ya Nnaalongo ennyumba ya Nnaalongo yaliwo nga eri mu bubumbe obw'ejjinja obw'obutonde ennyumba y'abataka yaliwo nga eri mu bubumbe obw'obutonde wali nnengera obutebe simanyi bwe tuyinza yiyitira tusobola okuyita naye ndabanga ewa Kabaka Wannema butereevu eno y'embuga eya Kabaka Wannema mukama waffe Wannema eno y'embuga ye bali mu lubiri lwe lumu n'Omulangira Ndawula bali n'omukago ogwabwe ogubagatta ensonga lwaki n'olubiri bali mu lumu era entebe ezo ze mulaba kwe batuula nga bateesa era baatulambika tuziteekewo ng'akabonero akajjayo kiri ekyali eky'obutonde mu butonde zaaliwo bye bimu ku byasaanyizibwawo butereevu bagenda batugirayo nti kino kyabanga bweki naye okuba temusobola kukizzaawo kati mukole ekifaanana nga kiri waliwo yakuba akalango k'ebizigo nti kikolanga kati embeera eyo entebe n'emmeeza yaabwe wali so kati gino emiggo gireetebwawo omuntu lwagireka wano n'atamba n'addayo kubanga giraga nti oli ajja awonyegera najja ewa Wannema ate tulaba n'agiwummuza kati bw'agiwummuza addayo ng'abuuka addayo nga yeekulula kuba butereevu ddala kaba akabonero akalambika nti ekitundu ekyo nga bw'okitegedde kati kiwummuze obulema buno bulabikira mu mubiri ate ne mu mwoyo nkasobola okuba omulema w'obwongo naye nga akulembedde ensonga eyo akulinako obusungu omwoyo gukulinako obusungu buba gwa Wannema kakati n'akuwa obubaka n'olabika nti omutegedde n'okola byaba akulambikidde mu bubaka
n'akuwa akabonero nti kaakati obusungu nga buvuddewo ekyo ekitundu kikole kiwummuze genda oleeta emiggo egyo nalina kuteekako egyakulemaza ng'otambula ng'omulema era ebayo ababeera abalema mu byaddala mu mubiri era nga Wannema yamuteekako embeera eyo n'amala n'awona n'agenda n'agamba kiwummuze wano omulala ng'ali mulema mu byamirimu nga yali akulinako obuyinza n'agamba nti omuntu ono kati sente ze namuwaza ezisinza okumuweyinuza nti ye kanzimuggyeko kati n'alemaze ebyenfuna era n'asobola okulambika nga bwontegedde nti ye kati ekitundu kye nali nkutaddemu eky'obulema obw'emirimu gyo kiwummuze kikuggyeemu n'akulambika emiggo egyo nga mirimu gyo obadde otambulanga mulema. Bw'obubonero ki kwendabira nti jjajja Wannema ono yammanyi? Ke kabonero ke tusookeddeko ddala okulaba ak'obulema ne bw'ozaala buzaazi omwana nga mulema emabega ebaayo obusungu bwa Wannema ebbanja liyinza okuba mu kika kyo liyinza okuba mu bukojja bwo gwe w'omuzaalira kaba akabonero akasooka akalaga nti eriyo ebbanja awali ekitali kituufu. Ennyumba eno y'ey'abaana abalongo abangi nga tetwawudde mulongo ki kuba tulabye nti mu butonde mwe tutandikira ng'emyoyo gye twamenye egigwa mu miteeko 5 mulimu n'omwoyo gunnamba 2 gw'abaana kati eno ennyumba ey'abaana abalongo abangi era ensonga yonna nekwatagana n'abalongo tugisookeza wano kubanga abalongo ye bagatta bonna nga tetwawudde abalongo bagwa mu miteeko mingi nnyo ate nga emiteeko egyo tujawulamu emitendera 3 mulimu abalongo abatonde ababumbe n'abazaale abazaale gwe mutendera ogukyasembyeyo naye nga bonna eno ennyumba ebagatta. naye yinako emisoso nti oba obutagiyingira oba okugiyingira olinako byolina okuba nga okoze. Ebifo ebiri wano byonna okubifaananako nti buli kifo genda ng'olambikiddwa tomala gagenda gye batakuyise kuba buli omu abaako nnyiniyo. Ekifo ekitugatta ffenna kye tulabye kye kino ewa Ssaabataka nga bwe tulabye oludda eri tuvudde ew'omulongo Waswa kaakati wano ate tulinawo embuga ey'omulongo Kato. Abalongo kibali mu butonde tebaagala kwawukana ababeera Waswa ne Kato alina okubaawo. Kaakati twalabye nti we bajja mu nnyingo ey'obuzaale wano baazaalirawo Waswa ate Sseguku gye baazaalira Kato. Kaakati ne kiba nti wano waliwo ekitundu kya Waswa naye olw'okuba abalongo tebatiŋŋana nga ne Kato balina omuteerawo embuga ye. Era mbadde ngenda kugamba lwaki ennyumba zaabwe tezeeriraanye kubanga wano baazaalirawo muno omulala ne bamuzaalira eri naye olw'okuba nti oli atamanya munne nagamba bonaabanga onkyalidde naawo nasulanga wano bwekityo ensonga lwaki waliwo eya Kato. naye mukulu Kibirige ebiseera ebisinga bwe tugamba mu mbuga zino tuwulirayo Waswa Kato naye nga tumanyi nti mu buzaale tulinayo ne Babirye na Kato. Waba nga tugeze mu buzaale bazaalibwa abaana 2 nga bonna bawala Babirye ne na Kato naye tuwulirangayo nti ne bamuzimbidde embuga ye nti eno ya Babirye. Lwaki abaana abalenzi bano basoosowazebwa nnyo okusinga abaana abawala? Kya Bwakatonda okusoosowaza ekisajja mu butonde bwe kityo bwe kiri. Naye kati eri gye tuvudde gye nakulaze nti ya Waswa Waswa agibeeramu ne Nakato. Eno gye tulabye nti ya Kato Kato agibeeramu ne Babirye. Emigogo gyabwe bwe gityo bwe gitambula. Waswa abana Nakato Kato abeera na Babirye. Kaakati omwo musangibwamu Kato ne Babirye. Naye tukulembeza Kato kuba tukirayo nti mu butonzi basoosowaza kisajja. Eno embuga ndabanga eya Jjajja Kaliisa oba ndabye bubi? Butereevu eno yeya Jjajja Kaliisa ne maama Nakayima. Embuga yaabwe yeeno
mwe tulabira ekifaananyi ky'abannaffe abalunzi ab'ente era ensonga awo kyolaba n'ebirundibwa biibyo weebiri era amanyi okubituma abantu tindeeteraayo ente kiralo kyange kakati oli bw'abanga naye gyalundira ebisolo bigenze bikendera kaba akabonero akamulaga nti wandibanga eriyo mukama wange alina obusungu mukama wange akulira ebyobulunzi abakaliisa kuba yaliisa ebisolo naffe abantu bw'abanga alina obusungu akyayinza okukendeeza ku bisolo byo kakati bwakuwa obubaka nojja wano n'okubawo amavi bw'abaako byakulambikidde nti ndeeteraayo endiga n'ogireeta ndeetera ente n'ogireeta eno embuga eya jjajja Kaliisa ne maama Nakayima. Wano nno we tutuuse ku eno ye ya jjajja Kibuuka. Tulina bwe twali tunyumiza ku byafaayo ne tukona ku Kibuuka n'obuyinza bwe eno y'enzimbe ye. Obuyinza bwe yabwoleseza ku musajja eyali omuzira amanyiddwa nga Kyobe ky'omubazi era ntuwunzikanga amuwadde n'erinnya erya Kibuuka olw'okulabikira mu kubuuka abantu bagamba nti ekyo Kibuuka kyennyini si muntu kwe kuva erinnya erya Kibuuka naye ng'amannya ge ag'obuzaala agamutuumwa bakadde be ye Kyobe ky'omubazi. Neffe abasomesa ennono baba abagezaako okugisomesa batera otugamba Kibuuka omumbaale ne gwe oyogera Kibuuka lwaki ffe tumuyita omumbaale? Ayitibwa Kibuuka omumbaale olw'ensonga nti bwe bamukuba obusaale gye yali alwanira amaanyi ne gamuggwako ne gamuggwamu n'agwa wansi we yagwa ku mutalo oguyitibwa Mbaale. Omutalo ogwo guli Mpigi mu Mawokota. Bw'oba okutta oluguudo lw'e Masaka ng'onaatera okutuuka Empigi waliwo ekyalo we batunda ebyangwe n'engoma batonazituukako basinga kutundawo byangwe n'obutunda. Ekyalo ekyo bakiyita Lungala. Kati weewali ekkubo erikyama ku ddyo otambulako katono ndooza bovunuka akatale akali awo oba otuuse ku mutala Mbaale. Kakati kyebava mwita Kibuuka omumbaale kubanga we bamuziika omuti kwe yagwa era ne bamuziika awo kali n'abanga erinnya ery'ekyalo balimuwadde asangibwa Embaale ne bamuyita omumbaale. Kati mukulu Kibirige omuntu abuukira mu bbanga kati bano aba wansi nga talabika na kulabika alwanyisa amaanyi g'empewo yatuuka atya okubanga yanafuyizibwa abantu abali mu mubiri? Emyoyo gino giba n'ennono kwe gitambulira naye nga bw'omanyi nti ffe tuli bantu abakemebwa era aboonoona kuba Katonda bw'atyo bwe yatukola ki bwe yatutonda. Abantu bangi babaako amaanyi ag'emyoyo ne gubaako kyogga nti tugenda kukola kino tokyesembereza. Kati bw'ova ku ekyo amaanyi kye gakugambye gwe n'okola ekiki ekiri mu kwagala kw'okw'obuntu ekiddirira ziba nsobi. Buli woba ng'olina emirimu gy'okola nga gya bwa mwoyo olina okutambulira ku mwoyo kye gukulambise kye gukuganye kyekola. Naye kati obunafu bwaffe nze naawe ng'abantu bingi ebitunafuya ne weesanga nti olekeredde ekyakulambikiddwa ate n'oyingizamu okwagala okw'obuntu. Kati okwagala okw'obuntu kutukozesa nnyo ensobi era ensonga lwaki osanga oli n'atuuka n'abba n'ebintu bya munne kuba abyagadde okwo kwagala kwaki kw'obuntu. Kakati tuddeyo ku Kyobe ky'omubazi eyafuuka Kibuuka. Kyobe ky'omubazi yali ku lutalo ng'alwana ng'akozesa amaanyi ag'omusambwa Kibuuka naye ate n'ajja asuulirira obuyinza bwa mukama we ye ne yeegomba omukazi era bamusenderesendera omukazi n'aganza omukazi so nga omulimu gwe yaliko omutongole ng'agukola yeesigamye ku maanyi ga mukama we ate kyali tekyetaagisa kuyingizaamu mukyala ye n'afuna omukyala gwe yaganza era nga baali bamumuteze omukyala oyo munyolo ng'asigiddwa abalabe be.
era abakyala bano ndowooza bye bimu ku bintu ebikyasinza okutukozesa ensobi nnyo omanyi tubaagala nnyo Kuva mu kati ba- mu bitukuvu. yonna bwokola okunoonyeza abakyala batukozesa nnyo Ensobi. ensobi kaakati bwe yafuna omukyala okuba omukyala baali bamumuteze ng'ate amwagadde nnyo n'atandika omumubuuza naye gwe amaanyi ago ogajjawa okikola otya kyava agamba anze nkola bwenti ne bwenti bw'obeera mu bbangaawo n'olaba ekire nga kiddugavu nnyo manya ekyo ekire mwembeera nze gye nsinzira ne mbakuba obusaale kati mukama we oli ow'omwoyo agenda okulaba ng'amuswazizza amukunamizza amwolese kuba aggyeyo ebyama bye ye kyeyava amuleku n'amwabulira nadda ebbali era bwe baalaba ng'okulwana kutandise ne bakuba obusaale mu kire kiri nga ono omukyala bwe yabuulira bali abamusindise era okukakana obusaale bwamukwata era baamukwata nga ye mukama waamu amulekulidde nadda ebbali yawana addukayo nga kifene n'agwa ku muti nagwa ku muti embaale ku muti oguli ku mutalambaale ndowooza- amaanyi ago gava ensobi yava ku butonde bwe nkugambye nti nze naawe kitubeeramu kuba okwagala okw'obuntu tubeera nakwo nze mbuuza ti embuga ezisinga obungi oluwanyi emituba gye gimu ku miti egisinga okulabibwa n'okulaba mu bifo ebyo kabonero ki ak'enjawulo akaliko oba kyama ki ekiri mu miti gino oluwanyi gwe muti ogulimu akabonero ak'obulamuzi era guyitibwa mulamula kati omwoyo gwonna guba n'embuga yaagwo wegulamulira ensonga ki wabaawo omuti ogwo guyitibwa omulamula kaakati ate omutuba kabonero ak'obukulembeze naddala obw'obuntu oba obulya mmere era ng'ennono eyo yatandikira ku kabaka Kintu we yasimbira abaana be bali abalongo be namenye abana buli gwe yatuusanga gyamutuusizza yatwala waswa chwa mmale winyi ekibulala n'amusimbirawo omutuba n'amugamba atandike okufuga ekitundu ekyo n'atwala Kasagama ettoolo n'amusimbirawo omutuba n'amugamba naawe tandikirawo okufuga ekitundu ekyo n'agenda ebugumya kiri wano kakiri n'asimbirawo chwa nabaka kato omutuba n'amugamba nawe yamuliraawo kati ne mwannyina abalungi omumbejja Nassolo naye n'amutwala ebulwanyi n'amugamba naawe engeri gy'oli mukyala gwe sijja kutwala kufuga kubanga omukazi takola ki tafuga gwe ojja kulamuliranga wano obuyinza bwo bujja kukomanga wano naye n'amusimbira omutuba ebulwanyi kaakati ku nsonga eyo ne bodda mu mbeera ezaffe kuba ali betwogerako bakabaka bafuuka bakabaka naye mu mbeera eyaffe mu madaala ag'ebika byaffe tulinamu eddaala ery'omutuba era bagibasimbira ne bodda mu luli olulangira abalangira Kasabaseesetuka okuva ku ŋŋoma nabo babasimbira emituba abaana ba kabaka bonna baabazadde omu yafuuka kabaka abasigadde bafuuka abalangira ab'emituba ne babasimbira emituba kati emiti egyo egy'emirundi ebiri ogumu gwoleka bulamuzi omulala gwoleka bukulembeze omulamula gwe gwoleka obulamuzi omutuba ne gwoleka obukulembeze manyi otunyumiriza emboozi tunajja ku kamera omulabi waffe ajja kugamba ffe nga tunagiwulira engeri gyoganyemu nti gye twogedde mabega eri so mbadde nkusaba otambule n'omulabi waffe katono nnyo omunyonyole bulungi watutera okuwulira nti eriyo kabaka eyafuga Obuganda ng'avudde e Bunyoro abantu abamu ne balowooza nti ono kabaka yali Munyoro n'ajja ali Obuganda so ng'ate tukimanyi bulungi nti Buganda ezze eyimirawo ku bakabaka baayo oba abaana abazaalibwa mu Buganda so mbadde njagala ojjewo omuzungu gyayita misinformation eyo n'omulabi waffe abe omumanyi ow'enjawulo oba tafaanako n'abaala ekituufu kiri nti teri kabaka Munyoro yaleetebwa kufuga Buganda kubanga ne kabaka omukama ow'ebunyoro naye enzaalwa yaawano yazaalibwa Buganda nti kabaka Kintu mu baana abangi be yazaala mwe mwali abalongo b'enkugambye abana ng'abasatu balenzi omu muwala kati abalenzi abo kwe kwali Waswa Chwa Mmale Winyi kwe kwali Kato Chwa Nabaka kwe kwali ne Kasagama
nga omuwala ye Mumbejja Nassolo. Kaakati Wasswa Chwamale yatwalibwa ekibulala ne bamugamba atandikirawo okulamula n'alamula obunyolo n'afuga obunyolo. Kasagama n'atwalibwa ettoolo naye n'afugira eyo abatoolo. Chwa Nabaka n'asigala wano n'abanga yafuga Buganda. Kati ky'obuuzizza nti eyava ebunyolo ekyakireeta kiri bwe kiti. Chwa Nabaka yazaala omulangira Kalemeera. Kalemeera ne wajjabaawo embeera yamutabukako ng'avubuka nga ne kitaawe Chwa Nabaka waali. Ne bamusalira omusango ng'alina okuliwa olufuubanja. Ne bamusindika agende ebunyolo apakase enkumbi. Ate nga gye bamusindise ye eri kitaawe omuto Wasswa Winyi. Kaakati bw'atuuka eyo ate yadda mu kwepena na nnyina gwe yasangayo muka kitaawe omuto okakana ng'amufunyisizza eriyitibwa eryamugema. Era eryamugema eryo lye lyavaamu omulangira Kimera. Kaakati bwe bigwa kitaawe omuto mu matu yanyiga n'amugamba ddayo mangu otwale n'ebibyo ebyakuleeta kasita obifunye. Najja n'enkumbi naye eky'omukisa omubi teyasobola kutuuka. Yafiira mu kkubo era enkumbi ze yali aleese ne bazimuteekako. Ne bajja ne batuuka eno e Buganda okuleeta amawulire nti omulangira yagudde mu kkubo teyatuuse. Teyasobodde kutuuka. Kati ate bagenda okutuuka eno nga ne kitaawe Chwa Nabaka nga naye atutte ebbanga taliiwo. Kaakati Obuganda ne bubeera awo nga tebulina kabaka nga omuzaana Nnakku yakolanga kabaka. Azaala Kimera azaala Kalemeera. Kaakati mu kubanga yakolanga kabaka yaliko wano ow'essaza Ssebwana nga yamuli ku lusegere yamuyambako mu kulamula Obuganda. Kaakati bakyalimu eyo embeera ne bafuna amawulire okuva ewa Katumba. Katumba yali ali Bunyolo naye nga yava eno be bagenda okuyamba ku mulangira oli gwe tutegedde nga Wasswa Chwamale. Kati Abaganda abaali eyo nga bayamba kabaka mu mirimu egy'enjawulo mwe mwali ne Katumba. Katumba ogwe gwali gwa bubumbi. Katumba yeddira Nkima. Kaakati yasala olukujjukujju nti omwana oyo tattibwa mugende mu musuula eri mu Kirombe. Nga baagala kumutta. Kuba baali baagala mutta nga balaba mawano. Ng'ekigendererwa omwana oyo alina kubanga attibwa buttibwa. Kaakati ye n'asala olukujjukujju. Temutta obuteevu mugende musuule busuuziwa eri mu Kirombe. Kaakati ate nga mu Kirombe gy'abasindika ye gy'asima ebbumba lyakozesa mu kubumba. Bw'atyo n'agenda ye n'ajja omwana oyo n'amuteeka ewuwe n'ayisa olukwe mu nnyina kamuzaala. Naye Ebbya najja n'amuyonsa. Naye Ebbya najja n'amukola ki? N'amuyonsa n'addayo. Kaakati be bazzaayo amawulire e Buganda be mirabo galeeta e Buganda nti omulangira Kalemeera yaleka azaddeyo omulangira gy'ali. Obuganda ne bugamba nti Obuganda bugenda kuddamu obulamu. Kati mu mbeera eyo baatya okumuleeta ng'akyali muto kubanga kyalabika nti Ssebwana ono yandibanga obuyinza bumunyumidde. Ayinza naye mutuusaako obulabe. Ate nga ne jjajjawe tetumanyi mayitire ge. Ate ne kitaawe be yali ajja naye yafiira mu kkubo. Wayinza okubayo ekitali kituufu. Omwana oyo tumulinda amale okukola ki? Okula. Era baamuleeta ng'amaze okuvubukira ddala ddala n'okutendekebwa amaze okutendekebwa alwana. Olwo n'omukama oli ow'ebunyolo amaze okufuna amawulire nti e Buganda kabaka muganda wange yafa ate n'omwana naye yaddayo naye na teyatuuka afiira mu kkubo. Kati naaga akyakola bulungi omulangira ono obutakola ki? Obutattibwa. Bw'atyo y'anaamerusa Obuganda. Kati naye neyeetaba mu mbeera ey'okumukuza obulungi. Paka we yaweza emyaka egy'ovubuka mu kumuleetera omukama w'ebunyolo yamusibirira. Olwo nga biri eby'obusungu byava okuba akimanya eno ewa muganda we waasigala ttayo. Kaakati bw'atyo n'alyoka ajjira mu bitiibwa okumuleeta okumerusa Obuganda. Gwa olabawo akabonero akalaga nti yali obuzaaliro omugyeyo bulungi. Because ife ebiseera ebisinga batugamba nti kabaka Omunyolo eyalya Obuganda. Kati abantu abasinga tubali tumanyi nti yali Munyolo n'ava mu Banyolo n'ajja awamba Buganda. Naye okusinga engeri gy'okinyonyoddemu kivuddeyo bulungi. Naye kati awo tewaliwo mawano omwana okuzaala muka kitaawe
butereevu gaalima wano naye ebya Katonda bw'atyo bw'atera okubikola singa abaawo awali obusungu. Buli owabeerawo awali obusungu Katonda era akuzuukusa mu busungu n'akuzuukusiza mu mbeera etagwanidde. Kati twayogedde ku balongo we twadde tunyumya mayanja kuba wano tuli wa mayanja eno embuga ey'amayanja naye okuggyayo ekifaananyi ky'abamayanja ab'obuzaale twakitegedde nti obulongo busitandikira mu butonzi baaliyo mu butonzi mayanja ow'obutonzi nga gyali naye okumuggyayo mu buzaale ng'abanja baganye okumutegeera era nago gaalima wano baali baana ba Kabaka Ttembo omulangira n'omumbejja bamuleeta obusungu ye nga kabaka mwanyiiga naga nti abaana mubanzije mu maaso mugende mubasibire eyo ne basibira mu nju nga babeera baba bukyakulya naye nga teri kufuluma kitamu yabagana okukola ki okufuluma kakati obusungu bugenda okumuggwako ng'abaana bano ababiri omu afunyisizza munne olubuto kuba baali muwala na mulenzi ate bali myaka gya kivubuka ng'omu afunyisiza munne okufuna abalongo ku mbuga eno kati tudde mwe mwazaalibwa abalongo okutandikira ku Kigongo Buwambo Lumansi Waswa Mayanja wano naye kati wano wetuli ejjinja Mawuuna ate embuga ya Waswa Mayanja entongole eri mu Kimbejjaawo Maganjo wano wakulu mu bwa Waswa Mayanja kubanga we baamuzaalira naye nga lino ddwaliro kakati embuga ya Waswa entongole eriwa mu Kimbejja kakati eno embuga y'obwamayanja egatta oluvannyuma okulaba nti ne gali maki mawano neeno yegatta mayanja ne bannamayanja Bakigongo Waswa Katobo nabo neno embuga ebakola ki ebatwala gatta y'obwamayanja embuga eno ensonga lwaki yo yasigalanga bw'ogiraba mu butonde bino byolaba byonna bya butonzi temulimu nyumba nga zino ze tuzimba ez'obuzaale kuba tulabye yegatta mayanja namayanja Kigongo Lumansi n'abalala bonna abagwa mu bwamayanja n'embuga yebagatta n'ebyo eri mu butonzi bano be balongo abo bennyini wagambya nti nze mu byaddala ndi wano era asobola okuwa obubaka nagamba ndeeteraayo olubugo mbikkeko naawe nsobole okuyamba okukubikiryako ku mbeera kuliko bagamba nti obwavu musana tegwokya omu kati oyinza okuba nga omulongo mayanja yakulumizza obwavu naagala kale kukubikirako ku bwavu obwo bukuliko nange jangu ombiko olubugo jangu ombikkeko bw'omubikkako bo batera kusaba lubugo tebasaba lugoye lulala kubanga bwe buzaali bwe butonde luno lwa butonze olubugo lwa butonzi naye akyayinza n'okukusaba naye nga langi gyakusabiddemu nga toyina kyakukola ng'akusabye kya butonzi naye nga toyina wookijja obweyimirize bwekyo n'akusaba nti kale nga bw'otasobola kufuna kiri leeta kino asobola okuyituma olugoye olw'okuba toyina kyakukola nga bwe twalaye nti ennyumba ziri zaaliwo za butonzi naye nga teri kyakukola nti kale muteekeewo ezijja mu busobozi bwammwe obw'obuzaale nimuzika kati n'olugoye asobola okutuma ebisa bisinga embugo zino zibeeramu kkala kyokulya simanyi mulimu emyufu mulimu diro lwantuma embugo eza kkala ez'enjawulo ekyo tetusobola kutegeerera myoyo kuba guba n'ensonga lwaki guba gukusabye ekintu ekyo omwaliro gwe tuliko ne bw'obanga gwe wasoma nnyo ensonga z'obwalubaale olw'okuba omwaliro gwakyuka lubaale tomutegeerera ye yakusaba nti nze njagala kino kati lubaale oli oweebikwate nti mayanja atwala kino nakiri yaggwaawo oyinza okwesanga nti byakubanja ku olwo oli omumanyiye byamanyi nga ku ebyo tebiriiko ng'ate akubanja kintu kirala kati olinda n'ofuna obubaka ye n'abanga lubaale yeeyogeredde kyakola ki kakati so agamba nti mu budde bwe buti wakutumira olubugo bwe ruti mu budde bwe buti wakutumira olubugo bwe ruti nedda ye yamanyiddwa bw'aba alukutumye era nalwaki amagi kubanda b'amagi mayitirivu waneeno abalongo bano mu nnyingo mwe batambulira eyo nga bazze mu buzaale batera okwagala amagi ago olunsi ne ku nnyama kuba bwe tudda mu butonde obw'obuzaale waliwo ebisolo n'ebyewalula bamayanja mwe bakola ki batambulira mu misota batambuliramu batambuliramu anti ejo na misota batambulira mu ngo kati
ebisolo ebyo n'ebiwola byagala nnyo amagi n'ennyama. Bafaayo singa baleetedde amagi okuva mu nkoko zaffe zino enzungu oba baagala galiroko? Ekyandibadde ekituufu gandibadde galiroko. Naye nnyina ensonga gye nnyonnyole nti wabawo nti sirina kyakkola. Gali tegalabise nkole ntya nti kale kola kino ekijja mu busobozi bwo. Kati awo osobola okuleetera ag'enzungu era bagaleeta ag'enzungu kubanga olwaleero singa buli muntu nga aleeta ag'eŋŋanda tukyali banafu mu kulunda enkoko eŋŋanda. Era ku nsonga emu ey'amayanja ebintu mayanja mwatambulira ekisookera ddala mu buzaale bwe kyekitonde eky'amazzi kuba nagambye nti wabayo ebirabikira mu butonde n'obuzaale. Ekitonde eky'amaki eky'amazzi era kati wano olwokuba tuli ku lukalu n'ayagala tumuteerewo oluzzi lwe olwo nga bw'olulaba. Luno oluzzi lw'amayanja mayanja n'ennamayanja. N'ekimera ekyo eky'ekitoogo kuba gy'atambulira ekimera ky'asinga okutambula nakyo kya kitoogo. Kati n'ayagala bibere nga birabikira wano awali otuzzi tuno amala kuwa bubaka era asobola okuwa obubaka nga nagamba nti jangu onaabe ku kyogo kyange ng'alina ebizibu by'ayagala okukwambululako n'akugamba nti jangu onaabe ku mazzi gange nojja n'osena ku mazzi g'omulongo mayanja n'onaabako n'abanga akwambululako ebikubeerako. Wano wewa mukama waffe jjajja Kiwanuka ne maama Naabawanuka. Mukama waffe ono Kiwanuka yavunaanyizibwa ku maanyi n'obuyinza eby'omuliro era yavunaanyizibwa ku maanyi n'obuyinza eby'ekitangaala ekyo ekyemisana kutandika n'enjuba. Ayongera okwolesa obuyinza bwe n'amaanyi mu laddu ze tulaba amasannyalaze ago ag'ekika ekyawaggulu ennyo amasannyalaze gye gatandikira paka gye gakoma gonna gali mu buyinza bwa mukama waffe oyo jjajja Kiwanuka. Era ensonga lwaki kati omwali gwe tuliko olwagana amasannyalaze ge tulabako eraba eno enzimbe gye twasooka okussaamu amasannyalaze kuba ye yagasabirawo era akyayinza n'okutuma ebyamasannyalaze bino byolaba ebyaffe eby'ekizungu bikutuma kubanga ye aba alina kyayagala okuyambako mu mbeera eyo n'okwongera okumutegeera nti ebyo byonna byonna biri mu buyinza bwe. Ne tekinologi ono yenna atambulira buyinza bwa jjajja Kiwanuka. Empuliziganya ennannyini ddoboozi mu butonde okwogera kuno kuli mu buyinza bwa jjajja Kiwanuka era yennannyini ddoboozi. Bubonero ki jjajja bw'ayinza okumpa singa aba alina kyammanja? Jjajja Kiwanuka obumu ku bubonero bwasooka okujjirayo kubanga olaba ozeeko amagondogondo ameeru liyinza okuba ebbala limu oba n'okusingawo oyinza okuba nga ofunye nosanga oli ng'alinamu envi mu mutwe naye nga size zino zaga nti zamutuubye naye ng'alinamu akatundu mu mutwe nga wonna weeru n'ekitundu ekyokuzaala omwana omweru betumanyi nga bannamagoye. Obwo bonna bubonero obujjayo nti jjajja Kiwanuka alina kyagezaako okubategeeza nga yabawadde obubaka obw'okuloota ne mutafaayo n'atandika omutendera ogw'empuliziganya ey'obubonero. Kaakati kasaatuuka mu bubonero obutereevu omanya nti bwe mba musussaawo aba agenda tandika okudda mu bikolwa. Bikolwa muli enfa laddu yamukubye agudde mu muliro gumwokezza n'ebifaananako bitu kubanga tukirabye Kiwanuka obuyinza bwe butambulira mu ebyo yavunaanyizibwa ku ebyo. Bintu kika ki jjajja byayinza okunsaba singa mba nziza omukyalirako oba okunnuŋŋamya? Si kujja mumukyalirako naye bw'aba akuyise kuba wajjajja tetukyala singa aba atuyise. Kikyamu nnyo era bangi ababikola naye kikyamu nga gye nkomezza okugenda mu mbuga ez'obutonzi nga tofunye nnambika ekola ki
ekuyita era ne bwoba ozze mu bubaka muno tirajja kuleeta wajjajja Kiwanuka nga tobadde na bubaka bukulaka kubanga ate okyayinza okubanga mu ndowooza eyo ba mu kwagala okw'obuntu oyinza okuba osanze ebizibu ebyo naye kangendeko wajjajja Kiwanuka ndabe oba embeera enaatereera naye nga teri bubaka yadde obubonero bulaga nti ddala Kiwanuka akoze eki akuyise kakati oyinza okwereetayo ate n'ofunayo bizibu kubanga ogenze gye bataakoze eki bataakuyise oyinza okuba nti naloose obubaka bwe waloose nga ddala bwe babuteesaako naye ng'abutegeddemu ddala nti Kiwanuka alina byakola ki byagala okutegeeza awo n'ojja ewa Kiwanuka obanga olulaba oliko obubonero naye nabadde saafunye embaka naye bikaseera omuliro gungi okyayo embeera efaananako bwetyo kyandibanga Kiwanuka nninako ki osobola okujja ewajjajja Kiwanuka n'omwebuuza mukamanyi lwaki embeera eri bweti abaana buli kaseera bajja omuliro efaananako bwebityo ebimu ku bubonero obulaga nti Kiwanuka alina kyakubanja. Wano wetutuuse embuga eno ya mukama waffe Bamweyana ne mukyala we Omumbejja Nakayaga. Bamweyana ono avunaanyizibwa ku nsonga ez'okutunoonyeza emirimu mu mbeera ey'obwangu kuba ebya Bamweyana ebisinga obungi bitera nnyo okubeeramu obwangu n'okwetetenkanya mu mbeera ey'enjawulo ate era Bamweyana ono mulangira olw'okuba mulangira ate ebaayo ebyo wabikolera mu nkola ey'ekirangira naddala embeera ey'ekirangira etera kubaawo nga takulinaako busungu takulinaako mabanja ebintu byabitambuliza mu mbeera ey'ekirangira ey'obuntu bulamu ennyo naye bw'abanga alinamu amabanja kale kino nkukubye naye njagala okole kino akyakulinako obusungu ate kikole mangu akutambuliza mu mbeera eri gye bayita ey'okutema ddiiru be basinga okitegeera bannakibuga nti ngendeko ewajjajja bbamu ankutulira eddiiru kati embeera nosanga ng'omuntu olina omukisa gw'ofunye nga kyolaba olunaku lumu n'ogenda nekibanga ekyamagero n'ofuna obukadde 10 embeera eyo jjajja Bamweyana n'okufunira omulimu n'okolako katono nnyo n'omulimu z'otasuubira eyo enkola yagivunaanyizibwako jjajja Bamweyana era aba n'ensonga lwaki akikukoledde bw'atyo kakati gwe ate bw'oveeyo sente ze n'omala gazidiibudabudiibuuzi ebintu biba bijja kubeera bibi era ekyo kyekyoto kya jjajja Bamweyana ndaba ensawo ekutiya ekutiya eno kati Bamweyana wakkira ku mulangira oyo ekutiya ezo twali tutandise okuzikozesa era atera okukajjayo ng'akabonero akalaga ekyambalo ekyamubeezaawo mu buyinike bwe yalimu kubanga omulangira oyo waliwo ekiseera nga battanye abalangira mu mbeera y'obwakabaka nti ono ajja kulya okulwanagana kakati byebiseera omulangira oyo ng'alinyiddwako ogw'omwoyo gwa Bamweyana naye n'amulwanira kati bamusiba mu kkomera ekatereke gye battira abalangira abangi ennyo naye ye teyakola ki teyattibwa kati mu mbeera ey'obugubi omwali n'okwambala amakutiya omwana w'omulangira yandibadde tayambala kutiya kati atera omuntu bw'abanga alina obusungu bwamulinako atera omuyisa mu katundu ako kati mu kuwumuza ekitundu nyaga akalendeetera ekutiya era embeera y'emu yeeno ey'okulaba nti ekyoto kye kiriko ne kasasiro kakati embeera ey'okubaako kasasiro aba akyakubanjiza mu busungu atera nnyo okuba nga akutuma okukuma ekyoto ekyo okukakkanya embeera eyo gy'abadde akuyisizaamu n'okutuuka okubeera ku mbeera ey'akasasiro nga bwe mulaba obwo obwana bwe tuyita obw'okusitwiti jjajjabbamu abanga yammanja biki byennyinza olabirako ne ŋŋamba nalabika Bamweyana obubonero Bamweyana bwalabikiramu ng'abanja akasookera ddala kaba kakusuula ddalu akalala kabonero ak'okubanga kakalaakya tewali mirembe embeera yakuwanagana kakati n'otuuka n'ekiseera nga yadde takututte mu bitundu bibye tulabye naye abayaaye gwe gwe basala ensawo gwe gwe bateega gwe babba mu nziba eyo ey'okusala ensawo mu kibuga gwe bw'ogenda okuva mu kibuga simuyo bagitutte ebyo byonna byonna busungu bwa Bamweyana
gwamanye ennyumba ojaba oti ate ekyo ekitundu ekyokujja ne bamenya ennyumba ate ekyo kyo kitundu kya mayembe tujja kutuukawo bwe kiba nga amayembe ge gakubanja ate bwe babeera ku ddaala eyo bamweyana talabikira mu kitundu ekyo embeera y'abamweyana yakusala nsawo kigambo ekyo embeera ey'ekiyayeyaaye yeyabikiramu bamweyana singa abaakulinako obusungu naye bw'abanga embeera ze za mirembe alabikira mu kitundu kya bulangira n'ate nga naye mulabako ensumbi tetera nnyo okulaba nsumbi ewabamweyana nga bwe twakyogeddeko emabega nti omwaliiro ogw'okulowooleza lubaale gwaggalwawo ensumbi kino kikozesebwa ensumbi eno kikozesebwa ye teyanywanga mazzi yanywanga kakati akyayinza okubaako ennyingo gyakuyisamu nagamba nti ndeetera ensumbi asobola ogikutuma twagambye nti ekitundu kiri ekyebikwate nti nze nasoma Dungu takola kino bamweyana anywa walagi akyayinza okuwola nga ye akutumye mwenge guno ogw'ekizungu egyo gyemmanyi emyenge egyebbeyi nga ye gwakutumye kakati bw'aba tasobola kuba mu mbeera nga ebibye byatereere ku ludda lwo aye noga nti anaakutuma walagi nedda bw'aba yagadde okunywa ku mwenge olwo ajja kuba mu nnyingo ya bulangira ajja kutuma giri emyenge egyebbeyi era wagukutumira manya embeera yegenda ekola ki ekyuka ku ludda lw'abamweyana eno embuga yaani eno eri ku mukono gwa ddyo wano eno embuga ye ya mukama waffe Jjajja Ddungu Saabayizzi Jjajja Ddungu oyo ye muyizzi nga bw'okyogedde Saabayizzi akati emirimu gino gye tukola okugifunamu kifaananako n'embeera y'okuyigga era okuviwako genda okukola oba nga agenza okuyigga ssente osobole okuleetera abantu bo ekyokulya kati embeera eyo tugiyitira mu buyinza bwa mukama waffe ono Ddungu era ebyensimbi byonna bigwa mu buyinza bwa Jjajja Ddungu ne bw'oloota bbanka ekyo kitundu kya Jjajja Ddungu kubanga ye muyizzi w'ensimbi lwaki eyo mwagibugiriza bw'atyo bwe yasiima kuba bye tukola mu kifo kino tetubyesigamya ku kwagala kwaffe kwa buntu nedda tubwesigamya ku bubaka obutulambikiddwa nnyini nsonga eyo yasooka okulaga nti nze munteerewo wano kino bwekiti ne bwekiti mukikole bwe muti ne bwe muti kati byonna by'osanga obagala bisenga matiribona nnyinigo bw'atyo bw'aba yagasaba naye kati mukulu Kibirige omuntu yali ebuuzizza njawula ntya Ddungu kuba Ddungu ayigga ate bamweyana mu kutuziwa ddiiro kumpi buli mu embeera yakakufaanagana nti nkadde kuyigga kati manya nti kwadde wano Ddungu yankutulidde oba yankulembedde oba wano bamweyana yategudde kaakati ekitundu ekyo twakirabye nti ebyabamweyana bw'aba akulinako obusungu abiyisa mu mbeera ya bwangu era ebaayo ne byakutuma ebitambulira mu mbeera eyo tubaye tujja kubanga nti tajja kubanga ensonga zaatere ate n'akutuma walagi nedda kaakati tasobola kuba mu mbeera nga byatere ate n'akutuma enjayi nedda eyo naabikuyisamu ng'ali mu mbeera eri kati ne ssente tusubire zirabikidde mu mbeera eyo ey'obujjagujagu biki twatugende nga mwe mulina okukozesa olulimi mukiyita kufera okunoonya ssente mu mbeera ey'obufere ate eyo si ya Jjajja Ddungu eyo mbeera yabamweyana naye kati anti obadde obuza ssente enjawulo nti wano Ddungu yayizze wano naye gw'obanga oyina bizinesi yeekola bulungi nnyo nga n'ebitabo obibala bakasitoma abazze olwaleero bali bwe bati wano nteekwa okuba nga nfunye ssente bwe ziti eyo mbeera ya Jjajja Ddungu yabeera ayizze kanteeketeeke bizinesi yange entambule bwe ne bweti eyo mbeera ya Jjajja Ddungu ne bw'oba oli mirimu oba bwa makanika bwe kitwatugende nga osobola bulungi okukola ebibalo byo kuba tugane ne banka etambulira ku bibalo kati ebintu ebyo ebiri mu mbeera erifomo emirimu egyo giri mu buyinza bwa Jjajja Ddungu naye embeera eyo eri infomo ebyo bwetyo bwe tubawula mu byenfuna nga bw'okyogedde kati eno embuga yene ya maama Nabuzaana kuba eyi yali nkadde ng'ekuze n'agamba eno tekyamala kati abaana bangi bendera neetaaga ennyumba esinga
kweno era ze zino enzigi ezagibaddemu kakati atolaba eno zino tezikyayinza kuddamu n'ennyumba eno kati ezimbibwa nga bw'ogiraba ya maama Nabuzaana nga bwe tumenya emirimu gye nti gye giva agitandikira ng'omwana tannatonnya mu lubuto lwa nnyina kubanga tulabye yavunaanyizibwa ku banoonya olwo yali mu kintu bwe mumala okukwatagana awo omukyala n'afuna olubuto omukyala oyo babeera kanaababirezi ebyo byonna byonna Nabuzaana yabikola ki yabivunaanyizibwako emunozi w'ekyogo omwana bw'amala okuzaalibwa adda mu mikono gya Nabuzaana kuba ye kalera baana kaakati omwana bw'ava ku mabeere adda ku mmere agivunaanyizibwako abeeraani maama Nabuzaana kuba ye nannyini effumbiro era embuga ya Nabuzaana enkulu ebeera Nkoto yabaga Nabuzaana Enkoto kakati tava mu ffumbiro ate omuntu okuva ku mmere oba magombe olwo omuntu wekuva ku ki ku mmere tulinawo ennyumba gye tutayinza kubuusa maaso ye y'abasirikale abasirikale ge mayembe tugayita abayambi erinnya lya mayembe lino lyajja kuba nti bwe gaba gazze ku kika gaagala ennyumba eyo ng'ebeera ewangibwa mu mayembe ga bisolo kyebava bagakijja ku bayambi ne bagayita amayembe kuba osanga amaze okuteekebwateekebwa awo gwoba olaba jjembe kuba liba jjembe lya nsolo kyebava bagayita amayembe naye nga olulimi olw'olubereberye mu bwemyo nga bakyatonda emyoyo bayitibwa bayambi kubanga be balina okuyamba okutandikira dda ku myoyo ginnaagyo amayembe ago gy'emyoyo y'emikozi abaali balinga bamalayika kakati ekigambo bamalayika gy'emisange jjukira twamenye emitendera 5 egy'emyoyo kakati ogw'abaana twagutegeddera embuga y'abaana twagivuzeko waliwo awo omuteeko ogw'emisange gy'emisambwa kati emisambwa egyo be bakwasibwa obuvunaanyizibwa obw'enjawulo kati bwe tudda mu zigavumenti zaffe oyinza okubayita baminisita minisita wakino oli minisita wakiri oli minisita wakiri kakati minisita ate si yagenda okukola minisita w'oluguudo si yagenda okukola oluki ye alabulabi wantwetaagawo oluguudo kakati netugenda ku nnyingo eno y'abayambi n'ayita amayembe gwe wanokolawo booti ne wanokolawo booti naye ng'emyoyo egyo gikola emirimu egyo nayo ku lwa Katonda kuba yaba yagituma buli omu n'amukwasa obuvunaanyizibwa kakati ne babanga amayembe gano be bayambi abayamba ku misange n'abalongo bukuumi bya busirikale nti ye mayembe ge gakola ki ge gakuuma ne mayembe gano tulinamu ebika kubanga abasinga ffenna tumanyi lubowa lubowa n'onsabayo omulala siina gwe mmanyi lubowa ly'ejjembe ekkulu naye amayembe mangi lubowa Namuzinda Kasajja Byuma Nambaga muka lubowa amayembe nkusasa nsonga amannya mangi naye nga amayembe gagwa mu miteeko mingi ensi eno yonna gye tulabye eriko emyoyo egy'enjawulo ku nsi kuno omwoyo ogusanga ogukulira emisango gyonna abeera kabakaani bulamu eri ensi ne mufe abalya mmere Katonda nga atuuse okujjamu obulamu gwe musange gwatuma okujjamu ki obulamu olwo gwe ne gulyoka gulagira bali abassa mu nkola be tulabye ababiyitibwa abaki abayembe enzimbe ye eri munda eyo kati kino kyekikomera munda eyo yewa kabaka bulamu so omala okufuna obubaka bw'otuuka mu kigo ky'abataka ne bagamba ne mumanya ne bateekateeka ne bamanya nti buno obubaka bwafuna bwakabaka bulamu olwo nga bakuteekateeka na biki ebyetaagisa ebyo bakabaka bulamu okusinziira ku bubaka bw'aba akuwadde atera nnyo okutuma abantu ebita by'omwenge atera nnyo okutuma abantu amalwa era ensonga lwaki olaba ensumbi ezo ensaka ezo z'amalwa ate ziri za mwenge so ebintu ebyo atera nnyo okubituma abantu naye nga kabaka bulamu ono yavunaanyizibwa okuba nti tubeera abalamu
okubanga okyali ku nsi osoomuka ogw'obulamu kubanga bw'oba otuusiza ekiseera era ye yakikonamu sitampu nti oyo bamutwale kuba ku luberebere Katonda ng'atonda omuntu we yatuma yasooka n'atuma musoko omusooke nti genda ku nsi eyo gye tumaze okuteekateeka obulungi nga bategeeze ensi gye tuliko oleeteko ettaka eriddugavu eryeru n'erimyufu kekadde tubumbe omuntu ate nga tumubumba mu kifaananyi kyaffe kaakati musoko omusookerwa bw'agenda okutuuka ku nsi ensi n'emugamba mmwe muline ewammwe n'eno waffe Katonda yatuwa eno mmwe mudde ewammwe eno yewaffe musooke bwaddayo basooka kutuma Ndawula kuba ye obubaka mubaka omukulu Ndawula bwe kimulemerera n'addayo ne balyoka batuma Musoke bwe batuma Musoke enseera nene mugamba ssebo kola ki ddayo mmwe mulina ensi yammwe naffe olwo kyava atuma bulamu bwakka ku nsi bali olwamujuliza Katonda ate naye n'alayira Katonda nti eyabatonda ye yantumye nteekwa okutwala ettaka nga eyantumye bwakola ki mukkiriza mukama wammwe nti ye bw'okkiriza nti ye mukama wo nti nange yantumye kati nteekwa okutwala ettaka alitwala bagende babumbe omuntu kaakati bwamutuusizaayo ettaka Katonda amubuuza nti banno kyabalemye ggwe okikoze otya ti bwe ntuusa eri ndayidde ggwe naye mbagamba nteekwa okutwala ettaka kuba ggwe olintumye kyava amugamba nti engeri gy'osukkulumye ku banno ensi eyo bwe tunaamala ogitebenkeza n'abantu agirimu ngikukwasizza noono omuntu gwe tugenda okubumba buli naabanga neetaaza omwoyo gwe gwenja okutuma ng'ogundeetere awo bulamu we ayawukanira ku misango emirala eri ensi mu nsi muno bulamu yasinga banne bonna obuyinza kuba bwamuweebwa okuva ku bibere bye nga bwe tukirabye kale yono kabaka bulamu ewewe wano eno gye tuyiseeko enono ye ya musoko omusookerwa jjajja Musoke ye nannyini nzimbe eno jjajja Musoke ono ye ennyingo gy'alimu yabweyimirize yakuwooyawooya yakukkakkanya era tumuyita mukama waffe omweyimirize bulamu ayinza okuba nga akulinako obusungu ye najja n'amuwooya munnange embeera bweti ne bweti kakati jamukwata katereeze naye kakkana obusungu mukama waffe oyo ye mweyimirize kale tugenda wa mulezi w'abaana maama Nabuzaana ono bwe tukirabye ye kalera baana naye obuvunaanyizibwa bwe butandikira ddala nga omwana tannaba na kutonnya mu lubuto akyali ku bano baateeseteese kubanga yavunaanyizibwa kubanoonya omukyala n'amufunira omwami omulungi oba omwami omufunira omukyala omulungi era bw'amala okuba nga abakwasaganyizza n'afuna olubuto ate era olufuna olubuto olwo okululabira lukule bulungi wabaawo okunaaba ku ddagala maama Nabuzaana ye kanogabireze ebyo era olumala okuzaala omwana oyo omwana bamusuula mu ngalo za Nabuzaana kuba maama Nabuzaana ye kalera baana n'amulera era bw'amala okuyonka n'ava ku mabeere nadda ku mmere avunaanyizibwa kuteekateeka emmere era abeera maama Nabuzaana era ayitibwa Nabuzaana enkoto kubanga emirimu gy'effumbiro gyonna yagivunaanyizibwako takomaawo ne mu mbeera ey'obulamu gye bayitamu abaana abo nga babalera be bazadde omwana yadde avudde eno mu buwere naye omwana omumukuza nga alimu empisa omwana alimu ensa avunaanyizibwa ku kyabeera maama Nabuzaana ebyo ebikulu n'ebitendo ebya maama Nabuzaana kaakati wano ate we tudda wewa maama Nnaalongo kazaala baana oli tumulabye kalera baana kazaala baana kati ono bw'abazaala n'abakwasa oli n'alera era n'embuga nga bweri mu Bulongo era nga lwe lubiri bwa maama Nnaalongo Jjinja Mawulo butereevu wateekwa buteekwa okubaawo ofiisi mwakolera emirimu gye eri ennyumba ya Nnaalongo gye twasoose ye ennyumba eya Nnaalongo ne Ssaalongo kaakati
eno yejjayo obukulu bwe nga Nnaalongo Jjinja Mawuuno mwakolera emirimu gye omuli egy'obujjanjabi omuli egy'okusumulula abali mu busibe omuli egy'okusomesa abantu byonna era buli kifo ky'oba ogendamu gye bakuteesereza nti gw'ogenda wa Kabaka Bulamu gw'ogenda Jjajja Ddungu basooka ne bajja wano ewa maama Nnaalongo n'abassaako omukono gwe basindisa Ddungu ogenda otuuka ewa Ddungu nga Ddungu amaze okitegeera nga maama Nnaalongo amugambye nti nkusindikira omuntu bw'ati ne bw'ati okuva mu kika bw'ekiti agenda ewa Kiwanuka gwe bagenda okukutuusaayo nga Nnaalongo amaze okuwaayo obubaka amawulire agategeeza nti nsindise omuweereza bw'ati ne bw'ati era ensonga emuleeta eno n'eno n'otuuka ewa Kiwanuka oba ewa Kabaka Bulamu nga amaze okutegeera ku kujjako ensonga lwaki waliwo kye babuuza nti nsobola okugenda ewoono nebuga nti teweetwala era togenda gye batakoze eki batakuyise kati gwe singa ogenda gy'ogenze mu mbuga gy'ogenze nga okugeza kati eno embuga ya Jjajja Muwanga gwe bw'ogenda ewa Muwanga nga tosoose wa maama Nnaalongo abasirikale ba Muwanga bayinza n'okukwata ne bakussa ku mpingu osaalimba kakati ensonga lwaki osookera wano wa maama Nnaalongo kuba yakwasaganya emirimu gyonna egy'olubiri luno maama Nnaalongo Jjinja Mawuuno eno y'embuga ye kino kyekyoto kye singa abakulambise okujja okuseesa mu kyoto kati ng'embuga endala tulabye nti togenda gye batakuyise wowano ewa maama wo waba waggula obudde bwonna era bw'ova ewa Jjajja Kkubo batulambika atuukira ku kyoto kya maama weeyanjula ategeere nti watuuse mu lubiri lwe ate nze nkubuzeewo okweyanjulira maama so oba n'oba tolina bubaka ne bw'oba tolina bubaka osobola okujja butereevu wo waba waggule obudde bwonna ebifo ebyo ebiggule ng'ozze mu lubiri nga tebyetaagisa nti bamale kukutwalayo ekisooka weewa Jjajja Kkubo w'osuukira kubanga olina okumwebaza akusobodde okutambuza ekyokubiri wa maama nannyini lusozi kuba ye wa bonna taliiko bubaka taliiko yazaala abaana bonna abaabulungi bonna yazaala kati ye maama waba waggule ku buli mwana sina wakukonkona kujja buzi maama nze omwana we bwenti ntuuse era n'omwanjulira n'ebizibu byo bw'obaako ebirungi n'obimwebaza byozza okumwebaza byonna olwo ate n'olyoka olaba ekiddako kale ekyoto kya maama kyo tekiriiko kakwakulizo nti bamala kukifunira bubaka so nga ate wakuwa obubaka nti jangu okuma ekyoto kyange nakyo kibaawo kati eyo embeera yekutwala ne mu bifo ebirala nti omaze kufuna bubaka ne oli waddembe okujja nga tofunye bubaka nojja n'otula ku kyoto kye n'osaba nekuba kukikuma n'okola ki n'okikuma nga bweva okukikuma maama ayinza kumpa birooto ki byendabirako ng'oggyeko maama Nnaalongo alabikira nnyo mu kifaananyi ekyaba Nnaalongo kazaala azadde ababiri gomendera nti oyo Nnaalongo yazaala abaana babiri maama Nnaalongo akirabikiramu nnyo era ke kabonero kasinga okulaga mu bubaka kasita otandika okuloota bannaalongo nalabye Nnaalongo kabeere muliraanwawo nalabye Nnaalongo nga mpa amata omanya nti obanga nsaba amata obanga ekimu ku bibiri obaakuwa oba akusaba kitegeeza aba akuyita eno oleeteyo amata oyo nse ku baana be alabikira nnyo mu kifaananyi ky'Abannaalongo abazadde ababiri kakati ennyumba tugyogeddeko ya Jjajja Muwanga Jjajja Muwanga oyo yavunaanyizibwa ku kuwangamu ebyo ebibamaze okusalibwawo kiyinza okuba ekiri mu ggwe ng'omuntu okuwangamu amagezi okumanya okutegeera okulowooza okujjukira biyita mu mitendera egy'enjawulo bisembayo wa Muwanga Muwanga n'abikwasa mu butongole bayita okuwanga n'abikuwangamu ne bwe tuba tuzzemu ebyo ebirabika n'amaaso bakuteekeddeteekedde ekitundu ky'ejjembe kisemba na mikono gya Muwanga n'aliwanga oyinza okuba nti basazeewo tebenkeza mirimu gyo olina bizinesi gy'oyagala okutambuza bayita mu mitendera egy'enjawulo ne bawunzikira n'ewa Muwanga akuwangire
bizinesi obuyinza bw'aba atadde mu ekyo yakakasa obuyinza obwo bukuweereddwa. Kaakati ekifo kino nga bw'okiraba olaba baakisima ne bakiwomoggola. Wano waliwo ebyuma ebyaleetebwa bamagulu meeru okwasa amayinja gano naye nga bo balaga nti baagala kulaakulanya nsokola enguudo n'ebirala ebya koolaasi naye ng'ekigendererwa ekyali emabega byonna kwasa kusaanyaawo ebyo ebyali birabika nti byerimu amaanyi g'abantu be baasanga wano Abaganda. Okusaanyaawo Buganda wano wewaamala eggobe mu kibya. Kuba amaanyi agaali wano ag'obutonzi Katonda ebintu bye yatukwasa wano we byali tugambe we mwali eddwaliro essomero n'ekkomera. Kati abantu abajjanga muno okusaba ebiganye ebibadde bikutte ebitebe byonna bagamba nti tusooke tumale okusaanyaawo ekifo ekyo ne bajja ne basaanyaawo amayinja gano nga bulabe baagaasa. Naye ebyalimu nga birina tebasobola kubitwala babisaanyaawo byonna ne babikuba. Kaakati ebyali bye balaba nti basobola okubitwala babyetikka ne babitwala mulimu emmeeza n'akambaako kennyininyini akaakozesebwa nga balongoosa omukazi okuzaala nako baakatwala. Era nako baakatwala kuba byonna baali bamaze okubibabuulira. Kaakati era mu ngeri y'emu kuno kwaliko oluzzi waggulu ddala olwakozesebwanga maama Nnaalongo n'atugamba tulekewo luno bwe luba lubanga lufuulwe olw'obutonde. Okusinziira ku luli lwe baasaanyaawo olwaliwo kubanga wano lwali lusozi amayinja nga gaakola oluki olusozi. So kati luno oluzzi ddi lwenzija neno n'abako oba nalumala kufuna bubaka bwa era omala kufuna bubaka nga Nnaalongo akulambika nti yeetaaga amazzi oba onaabe ku kyogo kye. Olwo nojja n'ofuna wano ku mazzi n'onaaba ekyogo kye. Nga bwe nabalambikidde nti omuntu omubereberye okumutonda wano mu Buganda era ebyobutonde ebitandikirwako biri wano. Kati olw'okuba embuga eno ya maama Nnaalongo kazaala baana wano waliwo olulira kuba tumanyi nti ffenna tukutuka ku lulira lwani lwa maama era wano wewali olulira olw'obutonde lwe luno. Luno nga bw'olulaba luyitamu ne lugenda ne lubuna ensi. Oluzzi olwa maama terukalira. Oluzzi lwa maama olwo nga bw'olulaba awo omusana gwaka ne tuyita mu sizoni ey'ekyeya nga weeruli kuba kati omusana gwatandika kutwokya mu Desemba. Lulo terukalira nga weeruli. Kale lwe luno olulira lwenkugambye luyitamu wonna wonna ne bw'osima yonna gy'osimye bw'otuuka ku lwazi ng'oli mu bwolekero buno olusanga kuba kyakeberebwa nga lutambula ensi ne lugimalayo. Olulira lwa maama ng'ano we luva kubanga ffenna tukutuka ku lulira lwa maama. Ono yali mu nnyingo y'obwamaama obw'obutonde gwe musange gwa Nnaalongo ogulimu obwamaama obw'obuki obw'obutonde. Kaakati tudda wali awali oluzzi olw'omulongo Mayanja we baamuzaalira. Naye nga ebyafo by'ekifo kino bye mbadde mbannyonnyola eby'empuku biki byonna byonna wano we byali biri. Mu bufunze bitasobola kuddawo ebimu bye lusanze eri byali wano bikiikirira kati oluvannyuma okufuna obubaka nti ebyali bisaanyiziddwawo mukole eby'obuntu mu bw'ennyama birabikibwe ebimu ku byo ebisoboka ne biteekebwa waggulu naye nga byali kuno olusozi olwasaanyizibwawo butereevu ddala. We balongooseza wennyini wewa tugende weewali eri weba awali C section we wano ewa maama wano ku luzzi luno we balongooseza era n'akambe kali okugamba waggulu byaliwo empuku zaaliyo waggulu gye baasaanyaawo n'akambe baakasanga era wano wenyininyini we balongooseza. Abantu abo balongoosa omukyalo oyo baalinamuko obuyigirize. Mu budde obwo tewaaliwo okusoma kuno okwatuleeterwa kutusoma
naye okusoma okwabangawo mu budde obwo kwabanga kwa kuyigira ewa gundi oli bwe yafunanga omwana we omwana n'alabika nti alimu embeera bweti ne bweti alimu ekitone ky'okkomaga nti ye nga bakutwala ew'omukomazi naye nga eryo eddala mwalituukangako ng'abaana basoose kutuula ku byoto kwe twasomeranga akawungeezi twatuulanga ku byoto mumanya bino ne banyumiza ebyafaayo bingi n'enkola y'ebintu eby'enjawulo kati buli yabanga asobodde okuvumbavumbamu ng'obwongo bwe busobola kyenzoga nti agenda kukola practical ne balyoka bakutwala eri oyo alabika nti yategeera ekitone gwe ekikulimu. Biki bye bakozesa okutunga maama oyo nga bamaze omujjamu omwana? Waliwo ebigoogwa bye bakozesa mu mbeera eyo n'obuso ewuzi ezivuwa mu bugoogwa ne obuso obuva ku bibo zewuzi ezikozesebwa kuba ziba za butonde era zivunda era ebintu ebyo newe kiba kikugenze mu mubiri tolina kyoba tekirina bulabe bwonna bwonna kuba bya butonde embeera ebeera mu mubiri ey'obutonde esobola okubisaanyaawo. Kale nga bwe mulaba ekiwangizi kino kyonna kyonna kati kiyitibwanga kirombe olw'okuba bajjamu bye bajjeemu naye nga waggulu waakyo kwe kwali empuku ezo ezoogerwako ezaabanga zirimu ebintu ebyo eby'enjawulo ebyayitibwa amawuuno kuba byabanga byewuunyisa buli aba afunye omukisa n'atuuka mu kifo kino abo abaabanga abayite yaddewo n'anyumiza ku banne amawuuno gasanze mu jjinja era kwe kwava erinnya eryo erya ejjinja mawuuno ery'ebyewuunyo ebyewuunyo. Oluzzi olwo lwolaba okufaananako luli olwamaama Nnaalongo lwe tuvaako olutakalira era ne luno terukalira lwe luzzi lw'omulongo Mayanja. Wano we waali essanya Omumbejja Nazibanja we yafukamira ng'agenda okuzaala omwana oyo eyategerekeka nti ye mulongo Waswa Mayanja era baamuzaalira wano n'amala ng'oluzzi lumaze okwesimawo nabbulukukira awali oluzzi olukulukuta era oluzzi olwo bano embeera yaffe ey'okukola emirimu yeereeta okuluziyiza ne lubanga buli kaseera amazzi bagakola ki bagaziyiza naye ng'oluzzi olwo lwe lukulukuta omulongo Waswa Mayanja watandikira awo n'akulukuta paka watabaala Obuganda bwonna n'agenda n'ayiwa ku mugga Kafu. Beegattira Busunju Waswa ne Kato beegattira Busunju ne bayiwa ku Kafu yamala okuyiwa ku Kafu ne Lumansi gy'abeegattirako kuba naye ayiwa ku Kafu bwe kityo bwe kiri nga luno lwe luzzi olw'omulongo Mayanja Waswa. Naye bwe bamala okumuzaalira wano omwana mu ddwaliro gye bamuzaalidde ate si gy'abeera kaakati baamuggyawo ne bamutwala e Maganjo. Maganjo mu budde buno bayitawo Kimbejja mu katundu ako kati ng'ekiisaawo Kimbejja jjukira oli yali mwana wa Kabaka Omumbejja Nazibanja yali mwana wa Kabaka Ttembo. Kaakati Omumbejja oyo bw'amala okuzaala wano Waswa yagenda e Sseguku gye yazaalira Kato neeyongerayo n'agenda ewa Nagaddya Enkumba. Nagaddya Enkumba ye yamuwanga ekyogo kikamalama wano. Jjukira twakirabye nti enfuna y'olubuto omwana ono olubuto engeri gyalufunamu gaali maki wano kuba olubuto yalufunamu mwannyina. Kati nga Kabaka yalambikibwa nti omwana ono ateekwa okunywanga ekyogo okusobola okubojjawo amaki amawana ago. Kaakati ng'ate obuyinza bw'ekyogo ekyo alina kubufuna Walusi. Kati bw'atyo olwamala nti omwana afunyisa munne olubuto ono omwana baamuggyawo Omumbejja Nazibanja ne bamutwala Walusi. Kati Walusi gye baamusindikanga oluvannyuma bbanga gendi kaakati gira ogende Enkumba ewa Nagaddya onywe ekyogo. Kati mu biseera ebyo genda n'akoma wayita ebbanga kati olwasembayo kwe kutandika okujja ng'azaala abaana bano naye nga lwatuuka amugamba malayo paka wa Nagaddya kubanga gye wadde ogenderedde. Kati bw'ava ebuwambo ng'amaze okusumulukuka teyamanya nti azadde mwana. Kati bamutegeereza ano mu ddwaliro nti oli nno gw'ozadde naye abadde ani mwana era n'oyo gw'ozadde wano naye muki mwana. Bo balowoozanga nti osanga nsundwe yeekoze eki
nti oyo gw'ozadde naye mwana naye sigaddeyo omwana atya omu naye tojja muzaalira kuwa kati ng'ekifo ekyo buli we yatuukanga obuyinza bwabangawo obw'abaana abalongo obw'obutonde kati nga balina okujja ennyingo ey'obuzaale okujja obukulu bwakiri ekitalabika ne basaawo ekirabika kaakati bw'amala okuva ewa Nagaddi enkumba akomawo n'asiisira esseguku wazaalidde omulongo Kato kati bw'asiisira esseguku olwokuba abaana abazadde abamansa kati kitaawe kwe kusalawo agambe abambejja bawala batobooli mugende muyonse omwana wammwe gwe baazaalira emawuuno ali Maganjo kakati bagendanga Maganjo nga abambejja abo ekibaleese kulabirya mwana era omumbejja eyali omukulu bamuyitanga Nakinyuguzi omwana wa Kabaka Ttembo ye gwe bakwasa obuvunaanyizibwa obw'okulabirira omulongo Waswa ye yasindikanga batoobe nti kaakati gundi avuddeyo kati gwoddayo ekiseera kituuse gundi genda gundi aveeyo kaakati ekifo ekyo nga buli kaseera kibaamu abambejja mangi kakano ekifo ekyo ne bakiyita kimbejja olw'abambejja abangi abaagendangayo okuyonsa omulongo nga basindikiddwa mukulu waabwe Nakinyuguzi ku kiragiro kya kitaabwe Kabaka Ttembo. Nolwange omulungi nkwebaza okubanga otambudde nange n'omumbejja Bikobere Farida era nga bwe yatwanjudde n'atuyingiza mu ntambula y'olutalo lunaku lwa leero era nga olabye abakugu nga batunyonnyola ensonga ez'enjawulo kuno kuliko Ssaalongo Luwangula era nga kuliko ne ssentebe w'ekifo kino omukulu Kibirige Haruna nga bagezaako okutusomesa n'okutuyisizaamu ebimu ku ebyo ebiri mu kifo kino tukitegedde bulungi ekifo kino kirimu ebintu bisatu kirimu ekkomera kirimu essomero kirimu n'eddwaliro kitegeeza ki nti wano ly'eddwaliro ekkulu erya Buganda era nga wano we watandikibwa mmwe kye muyita cesarean section oba okulongoosa abakyala bamaama ababalemereddwa okuzaala mu nzaala eya bulijjo olw'ensonga ez'enjawulo era nga mu bifo bino mulimu embuga ez'enjawulo mulimu embuga y'Abamweyana mulimu embuga ya Ddungu mulimu embuga y'Amayanja mulimu embuga z'Abalongo so gwe na wenna abafunye obubaka obw'enjawulo wano oli wa ddembe okujja n'obaako ensonga ez'enjawulo z'omaliririzaawo era nsuubira nti gwe wenna wenna olina ky'oyizeemu olunaku lwa leero era nga tugamba nti okuzza ekitiibwa kya Buganda ekyogebwako bulijjo mu nnambiko zaffe n'enjogera zaffe ez'enjawulo bino byebimu ku ebyo ebizza ekitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda si bizimbe, ekitiibwa kya Buganda si kusoma nnyo, naye ekitiibwa kya Buganda kwe kumanya obuwangwa bwo, olulimi lwo, ennono yo, obulombolombo n'olulimi kw'oteeka n'obuntu bulamu. Era nga mu kaseera kano nze nga mukose Arnold Anthony mbeebaza bulungi era mbeebaliza ddala okubanga mutambule naffe nga tulina mu mbejja Bikobere Farida. Naye munzikiza mu kaseera kano nsabe Ssaalongo Luwangula agambe akasembayo olwonno tuve wano naye ku lwange n'okuluyo najje ntambule nayo Mukama Katonda atukuumire Ssaabasajja Kabaka wa Buganda owangaala. Njagala kusooka kubeebaza aba Digitalk. Mwebale nnyo kubanga mukoze omulimu mulungi. Bannaffe bangi tebaagala na kutuuka eno olw'okuba mu ate abaweereza bagenda balonda muli balokole oli agasijja kujja n'omulala munnaddiini endala naye mbeebaza nnyo kubanga mutuusa ate okulaba nga ate mumanyisa abantu kubanga wakati w'okulaba nga ebyuma bannaffe bakalimagezi babireese twalibadde tubikolerako abantu babikozeeko ebintu bingi ebyenjawulo nate okulaba nga tetuwa abantu amagezi kuba wano wali ensulo y'amagezi wano mu Bwakabaka bwa Buganda omuntu yenna akulembera omwoyo tasobola kulemererwa bwe gutyo olw'okuba wano waliwo essomero eritegeka abaana okulaba nga boogera ne bakama baabwe abaali bayomba. Njagala kukubiriza nnyo abantu ba Buganda okulaba nga beeyuna essomero eryo okuddamu okuwuliziganya ne bakama baabwe Bassaalongo ne Bannaalongo kubanga omutendera kati gwe tuliko oguleesa obuzibu gwa kuteebereza Lubaale bali bamukola bwe bati ne tugamba Lubaale tugenda mumukola oli omuntu n'abeerawo ng'agamba era nze bantumye kino ne kino ne kino ne kino n'amala obbitwala n'atendewalirwa n'agamba nabivaamu
naddayo n'anywerera mu bannaffe naye ng'embeera era emukola ki emunyiga kati okuluma obujijja okwo njagala kubategeeza mbu okwaggwawo olw'okuba mbabulidde tuwezeza emyaka 55 nga tulaba mbu omwana wa Buganda omwana wa Afirika tateekeddwa kuba nga akaluubirirwa embeera ateekeddwa okwewaayo okulaba nga ajja alungamizibwa emyoyo wakati mu bubaka obwo nsaba tukkiriziganye okutandikira ku mayumba gaffe gye tuva ku mpya zaffe ez'obujjajjaffe ennyiriri emituba n'amasiga n'obusolya wamu ne mu bwakabaka bwa Buganda nze kyenjagala okubategeeza mbu ennono eyaffe tebagyogerera yeeyogerera tulekeraawo okuwuliza olw'okuba batendesa omuntu gw'olina obukugu bw'olina naye tewabeerawo obukugu bw'emisango bwo bwanjawulo gwe guba gukubuulira nga gukuyamba ate gukuyamba kyotagenda kulabako naye nga gwe gukimanyi kubanga gulaba ekigenda okujja gumanya ekiriwo gumanya ate ekyaliwo ate n'ekirijja mu maaso kati okuba gukutegekera ebyo n'olw'okuba ffe tulina obwagazi mu bye tulabako kati amaaso gaffe galabira kumpi twalirowoozeza mbu omuntu twagala ebirungi bijje mangu njagala kubategeeza mwenna abawuliriza ebirungi bijja mpola ate olwaleero akwata empola era atuuka wala bajjajjaffe batugumiikiriza naffe tulina bagumiikiriza wakati mu kulaba nga tuli mu kwezza bujja n'okweddaabulwa nabo tubaddaabulule tuddemu tufune empuliziganya ennungi yeyokka engeri esobola okutuyamba okutuusa Buganda ku ntikko tewali nteekateeka ndala yonna gye tukubiriza bantu okuggyako omuntu okubanga ateekeddwa kubanga bw'oba okola ky'okoze kole ekyo bakama abo kye bakutumye kubanga kati obulimba bususse ate bugenda kugoba abantu kubazzayo gye bwakoze eki gye bavudde lwaki kubanga tugamba okusamira ekigambo okusamira buli muntu akiwulira naye okusamira kuno kulina enteekateeka nnene kubanga waliwo abatende waliwo enteekateeka gyerimu yonna naye ffe tubakuula abantu bagamba musooke mujje eno balongo kubanga wali abalongo ababereberye ab'ensi yonna abatonde be basiba era bebasumulula teri kyoyinza kukola kyonna mu Buganda bw'oba oyogedde ekigambo nnono kaluba olumbe okwanjula okuwasa okufiirwa byonna buli kyogenda okukola nga kikwatagana ennono yaffe era nga kirimu obulombolombo kirimu abaana abalongo ate kuno nga kwe kutudde omusango omukulu ng'omwana omulongo Ssewaswa ye kazaala balongo oyo Ssaalongo kitegeeza alina amawulire mangi eri ffe abaagala okumweyuna ate nga tukimanyi bulungi mbu ekikonde kikuba mu muntu akituukiridde kale nno njagala bakoola era nga mbasaba ku nteekateeka eno gye tulina wano mu Jinjamawuuno abantu tugyeyune okulaba nga tutegeera obulumi bungi oba ogumiikiriza naye ate okutomera ate ng'obwadde obuze oyinza okulwawo okudda ewala emabega oyinza n'okwekyawa oba ekyayi ng'oli mu kkubo n'olwensonga eyo okusinga okubula tutandike okutambula ng'obudde bukyali tutegeere tusobole okufuna okumanya kubanga Naalongo oyo gwe bababulidde Jinjamawuuno omusange gutwagala nnyo kyovula Abaganda bakugamba kisa kya muzadde bwe tuba twogera ne ku Buganda tugamba nnyaffe kitegeeza nnyaffe Buganda gwe gumulera era gwe gumanya enteekateeka bwe gutegekedde Buganda kale nno nyongera okuwola abaana ate ne mbategeeza n'ensonga za wano nnyingi nnyo kyemmanyi mukadde waffe yabatuyitiddemu ssentebe ababuulidde bingi nate tesobola bimalayo nange sisobola bimalayo okuggyako nga tutudde wano okumala kumpi omwezi n'olwensonga nyongera okubeebaza era neneebaza n'oyo bakulembedde nange neneebaza ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okubanga yasiima okulaba nga embiri zaffe ziddizibwa obujja okulaba nga tuteekateeka naffe tuwera maaso ge okulaba nti tugenda kumutiiririra omulimu engabo tugirumisizza manyi weewaawo sawa